Abooluganda Mukama yeebazibwe nate mbaniriza ku online sermon from Firm International Church olwaleero being a Wednesday tubeereyo ne ssaala ewonya ebika esumulula amaka esumulula n'ebyo ebireetebwa endagaano ezaakolebwa mu bika eby'enjawulo. Ekika ky'omuwova muyinza okuba nga mwalimu endagaano ezaakolebwa nga tonnazaalibwa ne kitaawo oba maama wo nga tannazaalibwa, ng'endagaano ezo ze zibadde zivaako okulemererwa kwo, okunyigirizibwako oba obulumi bwo oba okufiirizibwako. Endagaano ezo zibeeramu nnyo mu bika. Mwoyo kiyaŋŋamba okuteekayo saaviisi eyo buli lwakusatu esumulula ebika, esumulula amaka, ate ejjawo omulandira. Kyobulaba obudde obusinga nsaba nnyo Mukama Katonda buli ajja mu maaso gange, Mwoyo wa Katonda nzigirengayo omulandira ogw'okutawaana kwe, omulandira ogw'amaziga ge, omulandira ogw'okufiirizibwa kwe. Kyobulaba Mwoyo wa Katonda musaba nnyo okumpanga okubikkulirwa okwo buli kaseera, always to destroy the taproot. Omulandiro ogwo ogubeera ogw'amaanyi oguvaako ebintu ebirala okujja mu bulamu bw'omuntu. So olunaku luno olwokusatu tubeera ne deliverance from such roots, emirandiro egy'ekika ekyo egireetera abaana okubanga alina ekintu kyakola tekigenda mu maaso, okubanga byafuna tebinywera, ebibala bye waliwo abadduka okubimuggyako. Ogenda kulaba buli kyokwata kifa, buli kyolwanisa kigaana. Obudde obusinga abooluganda ebintu bino tebimala gajja, tebakulimba, bibeerako ensibuko. Kati ensibuko eyo gye tuteekamu service ey'olwokusatu, healing and deliverance service. Wensabira Mukama Katonda omwesigwa buli ali ku mukutu guno, buli awuliriza essaala ey'olwaleero, Mukama Katonda buli ekibadde kimuggyirawo ebibala bye, buli ekibadde kiwakanya ebibala bye, buli ekibadde kimuggyako omukisa gwe, nsaba Mukama Katonda omwesigwa okuyita mu kigambo ky'olwaleero, Katonda akuggirewo omulandiro ogwo ogubadde gukutawaanya, akuggirewo amaanyi ag'amabi agabadde gakwekiikamu nga gakulemesa, abadde n'ebirooto ebibi, nsaba Mukama Katonda bibaggirewo mu linnya erya Yesu, abadde n'okulemererwa okunyigirizibwa, obutakola, okuvumibwa, okulekebwawo, okusekererwa, amaziga, Mukama Katonda nsaba akuggirewo omulandira. Ate nsaba Mukama Katonda akumpeera omwoyo enjiri eno giwuliriza olwaleero. Manye Mukama Katonda alina abantu bangi bagenda okusumulula ng'ayita mu njiri eno y'olwaleero. Gwe buli lw'onoowulira enjiri eno olwaleero giwulirize bulungi, wonna w'oli osobola ogiteerako banno, osobola ogigabanako ne banno, naye nsaba Mukama Katonda gwe mwennyini awuliriza enjiri eno sooka ogyewuulirire wekka ogambe ekizibu kyange kibaddewa. Obudde obusinga abantu bawuliriza enjiri, bawuliriza ekigambo, n'agamba yes musumba weebale, ekigambo ky'olwaleero kinkoze bulungi, n'akomaawo. Abange ensigo gy'osudde ku jjinja oba gy'osudde ku kkubo ekkalu nti akaseera katono nnyo ne bw'eba emeze eddamu n'efa. Ekigambo tekitwala kadde. To sit in the heart, because the heart has thorns, the heart has negative fire. Ogenda kwesanga ekigambo ekibadde kitudde mu mutima gwo kivuddemu amangu ago. Lwaki? Omutima gukyalina amabwa, gukyalina ebiwundu, gukyalina amaggwa, gukyalina ebisaanyi, gukyalina amaanyi g'ekizikiza agagulwanisa. Kyova olaba ekigambo kyanguwa okuvaamu, kijja ne kipepera ne kipipiramu eddakiika emu bbiri, lunaku lumu naku bbiri, ogenda kwesanga weewerera wiiki. Kubanga waliwo ekintu ekikutawaanyiza. Ekigambo kyonna ekirungi kyozze ng'otenda, kyozze ng'ogamba kirungi, kyozze ng'ogamba kikola bulungi, kyozze nga okiwaana, ogenda kwesanga ng'okisudde mu kasasiro. Abooluganda ekigambo si kyekibeera n'obuzibu, gwabeera n'obuzibu kubanga mu ggwe mukyalimu amaggwa agatakukkiriza kunyweza kikuteeka mu buwanguzi. So nsaba olwaleero Mukama Katonda akumpeere okusumululwa. Abooluganda bw'oba tosumuluddwa ne bw'owonyezebwa oddayo n'ogwa. Abooluganda obudde obusinga leka osabenga nnyo Katonda akuwe omwoyo asumululira ddala, ate kiba kigambo kye ekiriko amaanyi ge ekikutegeeza lwaki obadde nga bw'oli
ate ovaawo otya ate omaintaininga otya ekyo kyofunye. Oyo ye muntu asumuluddwa. Ojja kwegendereza obudde obusinga abooluganda. Katonda awonya buli muntu ne bwabeera musamize amuwonya, ne bwabeera muntu nga tasabye asobola omuwonya. Naye Katonda tasumulula buli muntu. Katonda okusumulula kw'omuntu kitegeeza amubikkulidde ekibadde kimutawaanya kivuddewo kitya ate kigaana kitya okudda mu bulamu bwe. So n'akuwa n'amaanyi agakiresistinga. Resist the negativities in your life. That's why obudde obusinga mbagamba nnyo mu linnya lya Yesu, buli ekintu ekijja mu bulamu bwo ng'okiraba as a negative, ekyo kyennyini kye kijja to take you to another level. Ekyo kyennyini kye kijja okuwa omwoyo w'okujulira. Ekyo kyennyini kye kijja okukyusa omutima gwo. Ekyo kyennyini kye kijja to change your life. Actually, learn to see your life in a positive manner. Always take a positive thinking in life. Nekyolaba nga kiri negative, abooluganda, mu ekyo saba Mukama Katonda akuweeremu omukisa ate gwe olabemu ekirungi. Kyovula ebintu ebigaggawaza omuntu abadde omwavu tebiba byamaanyi nnyo. Ebeera just change of attitude, change of mindset. Brothers and sisters, you need to reset your mindset. You need to reset your attitude towards things. Kubanga abantu abakola ebintu ebikyamu tebagenda kugwa mu nsi muno, bajja kubeerawo. Naye gwe ekibi ekijja mu bulamu bwo oteekeddwa okukitaapinga ne kivaamu amaanyi amabi n'oganafuya gwe n'okifunamu ekirungi. That's why bagamba yiyi akamuli ka roozi akakulira ku muti ogulina amaggwa ate kavaamu katya nga kalabika obulungi. Ne weewuunya omuti gwa gasiya ogutabeera na maggwa bwe guleeta ekimuli toyagala nakitunulako. Naye ate akamuli ka roozi buli omu akayaayaanira. Ne weebuuza ateko kayiseewo katya ate nga kakulira mu maggwa, lwaki tegaakafumita? Abooluganda, obuwanguzi buyita mu muliro, obuwanguzi buyita mu maggwa. Awo wennyini w'olaba amaggwa w'oteekeddwa okwenyiga, kubanga waliwo akakuba akafunda akakutwala mu buwanguzi. Olaba nsaba olwaleero Mukama Katonda akumpeera omukisa. Owulirize essaala eno, owulirize ekigambo ky'olwaleero, ate obeeko ky'oyigamu, tokirekawo bulesi, ate ky'onooba oyizeemu okiteeke mu bikolwa. Nkulayirira mu linnya erya Yesu tekijja kuleka kyekimu mu linnya erya Yesu, kubanga tujjawo mirandira egyali emabegawo gy'otamanyi, egyali ku mirimu gyo gy'otamanyi, egibadde mu nnyumba yo gy'otamanyi, egibadde mu relationship yo gy'otamanyi, egibadde mu relationship yo bantu bangi mukaabira lwa mikwano, naye relationship yo kiki ekigibaddemu. Nsaba olwaleero Mukama Katonda, through this word, through this sermon, through this power, Mukama Katonda akumpeera ekigambo kimu ekigenda okukyusa omwoyo gwo, ekigenda okukyusa omutima gwo, ate gugende n'oyo agaba ebyobulamu. Omutwe gw'olwaleero gwensaba Mukama Katonda atuwe twebuulirireko, ate bugusumulule emirandira egibadde gisibye mu bulamu bwo, emirandira egibadde givunze, emirandira egyali gyafa. Omutwe gw'olwaleero gugamba sharing the power, sharing the power, okugabana amaanyi, okugabana amaanyi. Ekigambo ekyo njagala okyebulireko. Ojja kugenda mu Baruumi essuula ya 8 olunyiriri lwa 17. Olunyiriri olugamba lutya? Leka ndukusomere. Bayibuli eyange egamba bweti: If indeed we share in his suffering, we should also be in position to share in his glory. Enyiriri ezo nfunda nnyo, olunyiriri oluli lumu. Bwe tubanga tuteekeddwa okugabana mu kubonaabona kwe, era tuteekeddwa okugabana ne mu kitiibwa kye. Abooluganda, the power of sharing, oba sharing in his power, oba sharing the power, okugabana amaanyi ago. Abooluganda, ekibuuzo kyange kyenjagala okutandika nakyo, naawe okyebuulire kiri kimu: maanyi ki g'ogabana ne muliraanwa wo? Maanyi ki g'ogabana ne mukwano gwo? Maanyi ki g'ogabana n'oyo akuli okumpi? Maanyi ki g'ogabana ne mwami wo? Maanyi ki g'ogabana ne mukyala wo? Maanyi ki g'ogabana n'abakuliraanye? Maanyi ki g'ogabana n'abaana bo? Maanyi ki g'ogabana n'abo b'otambula nabo? Abooluganda,
If you are sharing in the suffering, you must share in the glory. If you are sharing in the glory, you must also be in a position to share in the suffering. Nchiddemu ekibuuzo, ogabana maanyi ki ne munno? Ojja kwegendereza obudde obusinga endagaano ezisinga ezitudde mu bulamu bw'abantu abasinga n'ebikolimo ebisinga ate ne balemera kunyirira ezigamba nti Yesu yajjawo ekikolimo. Ekikolimo Yesu akijjirawo abo abamukkiriza ne bakola n'ekigambo kye, be batambulira mu butuukirivu n'obutukuvu, ate baba bagiddwako ekikolimo. It is for those who believe. It is not for those who only hear and leave it there. No, it is for those who believe and act on what the word has said. So kichecho kyogabana ne munno. What do you share with your friend? What do you share with your neighbor? Ojja kwesanga endagaano ezisinga, ebikolimo ebisinga, emyoyo egisinga okutawanya abaana abasinga mu maka, mu bika, mu mirimu, mu byenfuna, mu relationships. Abooluganda zisitemingira ddala ku maanyi either agava ku kikakyo oba agava ku bulamu bwo. Ojja kwesanga kyenjagala okutegeeza kiri kimu. The negatives in your life, you are responsible. The positives in your life, you again responsible. Enjiri eno temala gabuulirwa muntu ayagala okubuulira omuntu asanyuke. Eno enjiri erimu amaggwa right from the beginning. Tebuulirwa muntu asanyusa abantu nedda, ebuulirwa muntu asumulula abantu. Nkiddamu, the power you share out determines your positives and your negatives. Ebyo byennyini byogabana ne banno byennyini byofunako. Nkiddamu, ebyo byogabana ne banno naawe mwennyini byofunamu. Brothers and sisters, start looking out. Kiki kyogabana ne munno? Maanyi ki g'ogabana ne munno? Bw'oba ogabana ne munno olugambo ng'omukolera olugambo, kkiriza gaana lekayo naawe bajja kukolako olugambo. Bw'oba ogabana busungu butasonyiwa, ebyo bikolimo, egyo myoyo mibi, kkiriza gaana lekayo naawe bajja kugeya. Ate ekizibu kiri kimu nti you are the source of whichever you are sharing. Bw'oba osharinga busungu, bw'oba osharinga butasonyiwa, bw'oba osharinga kusekerera, bw'oba osharinga bulogo, bw'oba osharinga masturbation, fornication, bw'oba osharinga bulimba, bw'oba osharinga bikyamu, bw'oba osharinga kwenyumyako, kkiriza gaana lekayo, ekyo kyogabana ogenda kigabanako. Abooluganda, this is the suffering some people are going through, and this is the consequence people are going through. This is the guilt some people are going through. Abooluganda, when you share what is negative, ogenda kwesanga nti you have received that negative 7 times. 7 times. Era wano wenkubuulirira nti nina kyembadde netegereza mu nsi ey'omwoyo nti akaseera kano omuntu omwagwa Katonda asitulawo abantu between 7 ne 9. I was counting this very categorical in the spirit. In terms of fruits, the Spirit revealed this to me in terms of fruits. Awabadde omuyembe gumu gubadde gulumiddwako ate nga guvunze. Mbadde ndaba mwoyo nga ndaga emiyembe 7 ku 9 nga jengedde waggulu ne ngamba Mukama weebalira ekitiibwa kikuddira. Abooluganda ogenda kwesanga ebintu ebimu byogabanye bye bikuleetera okugwa. Ate gwe tokiteekako mutima nti lwaki kino kibeera kiremera mu bulamu bwange, lwaki kino kibeera kijja. Ogenda kwesanga kyennyini kyewagabana kye kikusudde. Ne kankubuulire mu nnyumba ya Mukama, omuntu omu ne bw'aba ng'agudde, Katonda alina akasanvu ke. Essaala yange eri emu, walemenga kubaawo muntu yenna abula, kubanga gwe buli lw'obula you give an opportunity to many. Ogenda kulaba ng'ekikunyiga wekka. Abooluganda ng'omulala tekirinako. I was seeing this in terms of the fruits the Spirit was revealing to me. Nengamba Mukama, why should this one get lost? Ogenda kwesanga nga wakola olugambo ku munno, nga waloga munno, nga wasekerera munno, nga wabba munno, kyennyini kye wabba. Abooluganda, amaanyi ago since you are the source gagenda kudda ate gakube ggwe. Bayibuli egamba omulabe wo ajja kujjiranga mu kkubo limu asaasaanire mu makubo 7. And the verse is true.
buli lw'osindika emyoyo emibi eri munno, buli lw'osindika emyoyo emibi eri omuntu akuliraanye, buli lw'okola ekintu ekikyamu eri munno, abooluganda kyennyini ky'omukoze kigenda kudda nga bw'okikoze, ate nga kirina emyoyo emirala emikambwe egisinga naawe gye wasindise, kubanga you have proven yourself to be the source of a curse. Kati jjukira gwe bw'obanga weprovince okubeera source ey'emyoyo emibi egitawaanya banno, ogenda kulaba giri emyoyo egivudde eri ne gijjewo, gigenda kukuba gisinge nga ne bwe wali. Ojja kwegendereza nnyo obudde obusinga. Waliwo omwana agamba nti njatudde obulokozi, bw'aba tanyweredde mu bulokozi n'akantu konna k'abadde alina akamuwa essanyu kamuviirako ddala, n'ayavuwalira ddala, sitaani n'amukubira ddala, kubanga bwe yalokoka tiyalokokera ddala. Kyekyo bwe yalokoka tiyalokokera ddala. Bwe yalokoka yeyeesigalizaayo endagaano, yeyeesigalizaayo emirandira, yeyeesigalizaayo ebyo ebibadde ebigenda okutawaanya obulamu bwe. So kyova olaba bw'oba olokose, don't speak about problems. Bw'oba olokose, reset your mind from negatives. Whichever comes as a negative in your life, brothers and sisters, see it as a positive. Let me tell you, abantu bajja kukolanga ebikyamu, kirizagana lekayo. Olaba balogaffe ng'amanyi talina kyagenda kukola. Olaba ate ggwe akyalina endagaano ze ezikutawaanya. Brothers and sisters, buli omuntu bw'akola ekintu ekikyamu, emyoyo gino bwe gijja mu bulamu bwo ne gisanga nga tolina kintu kyonna mu bulamu bwo ekiringa enkwaso, ne kisanga nti you are not the source of what the negative is doing. Abooluganda, magnet tesika bisubi. Ekintu kino kyennyini kye bakukoze kigenda kuddayo, tekigenda kukwata. Jjukira omwoyo guno oli agusindise gujja mukuba nnyo, kubanga yaguwabizza, yagusindisa awakyamu. Kibanga okusindika ensanafu egenda erumengo. Abooluganda, omwoyo gugenda kuddayo mu bukambwe obw'ekitalo, gudde ku source, gudde ku muntu oyo eyagusindika. Kyova olaba obudde obusinga bw'osindika emyoyo emibi, bw'ogaba n'emyoyo emibi, bw'ogaba n'amaanyi amabi ne munno n'ekika kyo n'emikwano gyo n'abooluganda n'abo abakuliraanye, emyoyo emibi gy'ogabana nabo gyennyini gye gikomawo ate ne gikwekubira. Ekyo njagala okitegere bulungi. That's why omutu gwaffe ogwalero gugambye sharing the power, okugaba n'amaanyi. Bw'ogaba n'ekibi, abooluganda okungula kibi. Actually ne Bayibuli egamba ky'osiga ky'okungula. Obudde obusinga abantu ekintu kino bakitunulira mu in terms of money. Never. Nga tonnaba kutunuulira ssente mu bwakabaka bwa Katonda. Sooka otunuulire the money which is the spirit. Sooka ove ku ssente zino eziri cash. Osooka otunuulire the money that is the spirit, which is your faith, and your faith must be based on the truth of the word of God. So buli ekigambo kya Katonda bwe kibeera mu bulamu bwo, okukkiriza kwo kuteekeddwa okweyongera mu kigambo kino. Buli bwe kweyongera mu kigambo kino, otandika okubala ebibala ebirungi eby'omwoyo wa Katonda: kwagala, bugumiikiriza, ssanyu, kukola bya Katonda, kusiga, kukungula, okukola ebintu ebyo eby'obwakatonda, mirembe by'otandika okukungula mu bwakabaka bwa Katonda. So that's why when you are sharing mu bwakabaka bwa Katonda, you need to share the best. Ngambye mu linnya erya Yesu. When you share that which is negative, you will harvest the negative. Tandika okwekubamu akafaananyi, tandika okulaba ebikuka by'amaziga, tandika okulaba ebikusumbuwa, tandika okulaba ebintu ebikuleetera okubonaabona, tandika okulaba ebintu ebikuleetera abantu okukusekerera, okukwogerera. Ogenda kwesanga in one corner otera nnyo okubeera mu kakuukulu ne banno. N'okola ku gundi olugambo, n'ogeyengula gundi, n'oyogerera gundi, n'otamanya nti kyennyini ky'okola mu kazikiza. Naawe ssebo waliwo akulaba naye gwe nga tomulaba. Kyennyini ogenda kiwulira nga kifulumidde awalala, bakugeya, bakulyamu enkwe, bakulimbye, ate kisinga okunyumira gwe baba kikukola kikuluma nnyo. That's why obudde obusinga some people are not yet delivered. Mukama Katonda
nkusaba ekisa kyo eri abantu ab'ekika kino, kubanga omuntu agamba ayagala nnyo Katonda. Omuntu ayagala nnyo Katonda takaaba. Omuntu ayagala nnyo Katonda teyekkiriranya. Omuntu ayagala nnyo Katonda teyeeyogerako. Omuntu ayagala nnyo Katonda takola bitali bya Katonda. Omuntu ayagala nnyo Katonda ne bwalumbibwa kibuyaga yenkanawa, abooluganda asigala ayimiridde tamwogera nako. Baana bange mukimanyi bulungi ebintu ebisinga nze byembeera mpitamu, ate nga nze abakulembera byembeera mpitamu. Oli n'akuvuma, oli n'agamba ono alina musambwa, oli n'agamba musajja oyo mulogo, oli n'agamba musajja oyo ekintu ekyalima abalala bonna abatusabidde emyaka 2 akijjawo atya. Nze Julius sirina maanyi gajjawo, n'enswera sirina maanyi gagigoba. Naye Katonda oyo eyampita tandese ebintu byensi n'angamba Julius labe ekkubo lirino, kino okirabye, kino okirengedde, kasita atuula ku nze abooluganda bwe luba lusozi nja ddulagira luveewo lwesuule mu nnyanja era lujja genda. Abooluganda, this power we use is not ours. The power we use is Jesus Christ's power. So if you need to tap this power, you must move with Christ. You must move with him. You must do what pleases him. You must not do what pleases man. Abantu abasinga, you share the negatives, but our Jesus does not share the negative. Chovola obudde obusinga abaana abamu emirandira gy'ebika gibalemeddeko, ebikolimu bibalemeddeko, amaziga gabalemeddeko. Totereera buli kadde gwokaaba gwobonaabona gwayogera kino gwayogerera banno. Kankubuulire ekyo ekikutawaanya is because kyokola abalala tebakulimba. Waliwo omuntu kyovulaba Abaganda balina engero ezigamba tosalanga gwakawala nga tuwuliriza gwa kalenzi. Obudde obusinga oli agenda kusanga munne amugamba olaba gundi oyo kalenzi yankola bwati nali simusuubira, gundi yankola bwati. Abooluganda ddayo mu kasenge ko weebuulirire ogambe naye ddala kino kyazze kitya. Ogenda kwekanga emabega waakyo nga wajjudde obulimba, nga wajjudde okugeyengula, nga wajjudde ebintu ebyenjawulo ebikemo, nga wajjudde obusamize, nga wajjudde ebintu ebitali Katonda. Naye ate ng'ogamba oyagala Katonda. Abooluganda, the duty of Jesus is to transform man. The duty of the Bible is to inform man. Abooluganda, if you read the word of God and you are informed, the information you get from the word of God must transform your life. If the word does not transform your life, then Jesus has not transformed you. Bw'oba tokyusiddwa, manya Yesu tannaba kuyingira mu bulamu bwo. Oyinza okuba ng'omanyi Bayibuli ne bw'ogisoma ogitegeera bulungi, oyinza okuba ng'ogirina mu PhD. Abooluganda, okugisoma okugifuna mu PhD si kyekitegeeza nti okyusiddwa. No, just obeera informed, obeera mumanyi, obeera otegedde ekigambo. Naye ate ekikukyusa kubeera kukola ku kigambo ekyo ky'otegedde kyekikyusa obulamu bwo. Obudde obusinga abaana bangi basoma Bayibuli naye neebuuza nnyo oba bagyebuulirirako ate ne bakola Bayibuli byeyagala. So Jesus transforms man, but the Bible you read informs you. Abooluganda, nsaba Mukama Katonda akumpeerenga omukisa ogw'enjawulo nti ekigambo ky'osoma mu Bayibuli okyebuulirirengako ate oyambala amaanyi gaakyo. Possess it. One of the ways bwe tuba tusabira abantu okuwonyezebwa, bino byonna mbe babuulira kubanga yabimpeera bwereere. Bwe tuba tusabira abantu okuwonyezebwa, Julius bwe mba asabira abantu okuwonyezebwa, I take the authority and power over a disease. I capture a disease. Nsooka gikwatira mu mwoyo, nsooka gikwatira gwe gy'otalaba. Kati ngenda okulagira nti gwe vaawo. Oleda amaanyi galimba naganafuyiza dda, kubanga ali mu nze munene okusinga gwe gw'olaba ebweru, gwe gw'olaba mu korona, gwe gw'olaba mu sukaali, gwe gw'olaba mu asima, gwe gw'olaba mu bwavu, mu kulemererwa, mu kufiirizibwa, gw'olaba mu bulumi, mu birwadde. Olede mba nakuttedde amaanyi ago gabadde gakuleetera okulaba gwe kyolaba wabweru. So this is it. So you must learn to capture the spiritual power and authority. Amaanyi gano ogakapturinga. So kye weetaaga mu nsi ey'omwoyo okusooka okukwata amaanyi agatambulira mu mwoyo nga tonalaba bino ebyebweru. Bino ebyebweru is a manifestation of what is the spirit. You may find somebody, for instance, crying. Omuntu tasobola kaaba when the heart is not broken. It is a sign that waliwo eggwa erifumisa omutima gwe. Waliwo eggwa erifumisa. Kati
Akabonerako kaaba is an outward sign of the invisible power. Waliwo amaanyi agatalabika agaleetedde omuntu ono kaaba. Kati okukaaba okwo bwe kubanga tekubadde kwa Katonda, okukaaba okwo gakubadde kwa Sitaani, kati manya omuntu oyo is a curse. Alina ekikolimo ekimutawaanya mu bulamu bwe. Kati ekyo ekikolimo ekimutawaanya agabana ku ekyo kye yakola, agabana ku ekyo ekiri emabega we. Kati manya ekimuleetedde okukaaba ng'amaggwa, manya amaanyi ago gali mabega. Abooluganda weegenderezenga okufuna ebintu ebimu ne bikumalamu, ebintu ebimu bikumalamu kubanga naawe weemalamu. Abooluganda, be rightly positioned, share the positive powers. That's why mutwe gugambye sharing the power. Amaanyi gogabana gasobola okubeera negative, gasobola okubeera positive. That's why nkusabira nnyo mu linnya lya Yesu, Mukama Katonda akumpeerenga omukisa ogabanenga that which is a blessing. Abooluganda, gabananga ekintu mu bulamu bwo, gabananga amaanyi go mu bulamu bwo, obulamu bwo bwe gadipendingirako. When you are sharing, share the positive that your life depends upon. Bw'oba ogabana ekintu, bw'oba ogabana amaanyi, gabana ekisinga obulungi, togabana kibi. Bw'ogabana ekibi, abooluganda ogabana ofuna kibi. Bw'ogabana ekirungi, abooluganda ofuna kirungi. This is the reality of the gospel. Bw'oba ogabana ekirungi, gaba mukisa. Ate omukisa bw'oba ogugabye, kkiriza ogoberera amateeka ga Bayibuli nti omukono gwa kkono bwe gubanga gugabye, ogwa ddyo teguteekeddwa kumanya. Toteekeddwa kweyogerako nti olina ky'owadde gundi, ze nagenze wa musumba ne mpaayo omutwalo gwa ssente. Ebyo biyamba ggwe, totumalira budde, biyamba ggwe era obuwanguzi bwo ate oyo gw'obulira wagenze naye okuwaayo. When you are giving, practice the word of God. Nti omukono gwa ddyo bwe gubanga guwaddeyo, ogwa kkono teguteekeddwa kumanya. Dda mu kasengeko okole ekintu kyo nga kyama. Abantu ebweru, let me tell you brothers and sisters, baagala kulaba ng'owangudde, baagala kulaba ng'opaakinze mmotoka awo ng'omugamba enkuba etonnya lejjangu nkutwaleko, oyo naye naakusabira omukisa. Ayagala kulaba ng'obadde oyitayita n'omuwayo enkota y'ettooke, oyo naye ng'akusabira omukisa. Neti omutagenda kwebuuza naye onaabijjawa. And when you are giving, give the best. Of recent, nali nina gye ŋŋenda, enkuba ng'etonnya nnyo amazima. Olunaku enkuba lwe yatonnya olwo lwennyini abasinga mulujjukira, was it Monday? Enkuba yatonnya nnyo. Nali nina gye ŋŋenda ne nsanga abantu mu kkubo baali bana. Jukira mu mmotoka batukkirizaamu abantu bana, n'abantu baali bana. Ne bambi nga waliwo omukadde bambi avulubanya ebitaka, bambi asirika biggomesi bigwa, ne ŋŋamba Mukama, you see this person. Bwe nali mbatuuseeko, omwoyo yaŋŋamba bugambi lumu, Julius abatwale. Sincerely nabatuuza mu mmotoka ne bagiddugaza emabega eyo. I used a lot of money okujooza nga ntuuse ku washing bay. Omwana yambuuza, yi leero musumba baani bano be waleese? Ne mugamba bantu ba Mukama. Yaseka busesi naye nga amazima ebitaka ebyali emabega. Bw'oba tolina Katonda nga tosobola kutwala muntu. Ebintu bino ebisinga, when you give a blessing, abooluganda, you share a blessing. Newuunya a day 2 days after, it's a day after actually, naddamu nensanga abantu be bamu, naye nasanga mutabani waabwe naye yali ku gurupu eyo. Omwana oyo nampa emitwalo 2, naŋŋamba musajja gwe sikumanyi, ne watusanga ku kkubo n'otutwala, nsaba nkuwa emitwalo 2 gino, n'agimpa era najjo nengenda ne nteeka amafuta mu mmotoka. You see, now if I had not done the first, would I get the second? Waliwo awulira enjiri eno n'agirekawo. Ne kankubuulire, this is the gospel that changes, that delivers. Kyekituufu, bw'ogaba ekirungi ofuna kirungi, bw'ogaba ekibi ofuna kibi. That's why the power of sharing is key in our lives. What do you share with your people? Bw'oba osisinkanye ne banno, what do you share? Bw'oba ogaba amagezi ng'owa banno, oba wa magezi ki? Oba magezi ga kifiiriza? Oba magezi ga buwanguzi? Ne bw'oba ng'olina ekintu ekyakulema, gwe n'omanya nga bwe kyakulema, munno tomuwa magezi ag'ekyakulemesa, muwa amagezi ag'ekintu ky'olaba kyewaali badde okoze ne kikuwanguza, so that ono gw'ogawadde ate gamuwanguze. Abooluganda, omuntu gy'akoma okufuna ekirungi mu ggwe, gy'akoma okufuna amaanyi amalungi okuva mu ggwe, gy'agenda. Ne bw'abanga wakoze ekibi, abooluganda, togenda kumenyebwa, kubanga you are doing that which is from the heart.
Abantu mbagamba naye bannange abantu abasinga mbakoze ebintu ebirungi bingi ne kati ddala bino bye bansasulamu abooluganda beebale kye balina okukolera kubanga naawe abibakolera tomanyi lwaki obikola naawe abibakolera tomanyi maanyi g'obikoleramu. That's why ogenda kwesanga ate nno bantu bangi ku bantu 10 kuliko abantu 8 abalamentinga that way. Ne gundo no gwe nakolera ekirungi naye nandyamu olukwe. Ne gundo no gwe nayamba naye nankola bwati. Ne gundo no gwe nakolera kino naye nanjogerera. Ne gundo no gwe naye nandoga. Olaba abaana abazaaliddwa mu be bakubagana. Olaba omwana yadda ku maama n'amukuba, taata n'amukuba, n'amuvuma, ate ggwe. Abooluganda ekikutawanya kibeera kimu, nsaba okiwulirize mu linnya erya Yesu. Ebintu byonna by'okola n'otandika okgenda ng'oyogera nga wejjusa, tewabikolera Katonda, wabikolera muntu. That's the difference. Nkiddamu. Ebintu bye wakola ebikukaabya amaziga, you didn't share them with your God. You shared them with a human person. Now, if you share with a human being, be less assured you are sharing disappointment. Ojja kusoma Jeremiah esura ya 17 olunyi lwa 5 lugamba lutya, akolimirwenga oyo ayesiga omuntu. Ogende mu lunyiriro lw'omusanvu esura ya 17 lugamba lutya, aweebwenga omukisa oyo yesiga Katonda. Kati gwe kikutawanya oluusi n'obeera ng'ogenda ng'oyomba mu kkubo n'oyombesa ekika n'oyimiriza n'abantu n'obabuulira nga bw'olina ebizibu ebikutawanya n'obuulira ng'abantu bakudisappointize nga botokyabeesiga. Abooluganda weeyongera mu ntaana. Bw'oba wasima oba obadde mu kinnya kya fuuti 15 kati weeyongerayo mu kinnya kya 3 because exactly ekikukuba kyennyini tonnaba kukiyiga. Tonnaba kuyiga principle ekubeeza mu ssanyu. Tonnaba kuyiga principle mu mwoyo ekubeeza mu kuwangula. Tonnaba kugiyiga. Kati gwe kikutawanya ebintu bino byennyini by'okola bye bikukaabya amaziga. Ebintu bino byennyini by'okola bye bikuleetera okulemererwa. Emabega waabyo ojja kwesanga nga weekweseeyo obulimba, weekweseeyo obukuusa, weekweseeyo ekitali kituufu. Ate ekizibu ne bw'obikola tobikolera Katonda, obikolera sitaani, obikolera bulimba. Ojja kusoma Yokaana esura ya 8 olunyi lwa 4 lugamba lutya nti sitaani ye taata w'obulimba era n'abo aboogera olulimi olw'obulimba baba baana be. Kati oli mwana mu nnyumba eri, kati bw'obanga oli mwana mu nnyumba eri eya sitaani, ebiki ebivaamu bibala ebiva mu nnyumba ya sitaani: maziga, bulimba, kulemererwa, bukaba, kwaka, butamiivu, busamize, kuloga, kusamira, kugeya, kusekerera, butamatira, ebyo kwefuula byebyo ebiva mu nnyumba ya sitaani n'ebisigadde. Ojja kusoma Abagalaatiya essuula ya 5 olunyi lwa 19 ojja kulaba ebibala ebyo. Ne bw'osoma enjiri ya Maaka essuula ya 7 olunyi lwa 21 ojja kwesanga ebibala ebyo byonna nga birambikiddwa bulungi nnyo. Ojja genda osome ne mu kubikkulirwa essuula ya 22 olunyi lwa 15 ojja kwesanga embwa ezo baziyita mbwa. Those dogs, the Bible calls them those dogs. The dogs outside there, beware of the dogs outside there. Kubanga ziruma, ne why are they biting? Because you are sharing the power. Let me tell you abooluganda, bw'obanga okkiriza Mukama Katonda n'atukuza omwoyo gwo n'ekigambo kye n'akusumulula n'okkiriza ekigambo kye n'okola kye kigamba, oli ne bw'akola eddogo ng'asinzirire ku mazzi terisobola kukwata. Ensonga eri emu, tolina nkwaso. You don't have a contact point of an evil spirit. Emyoyo gino kankubuulire, sitaani akwata abo abamuwadde okutu. Kuba mu akafaananyi katuddeyo mu lubereberye, singa Kawa oba Eva is called Eva, the wife of Adam. Singa Eva yali tawuliriza ddoboozi lya sitaani, surely sitaani yali mukemye. Ekibi Eva yawa okutu kwe sitaani. Bwe yamuwa okutu, sitaani naye n'agamba, ono mumazi. Let me tell you, the devil can paint ekintu ekibi n'okiraba ng'ekirungi. The devil is one of the best painters. Actually ekintu kye akikuuma kuba mu akafaananyi
kubamu akafaananyi bano abaana ababeera baagala ggwe okole ebintu by'ensi, ogende mu bidongo byabwe, ogende mu mazina gaabwe, ogenda kwesanga abaana bano abasinga nga okukusikiriza ow'ensi ogende mu kidongo kye agenda kuyita bukunya, agenda kubeera bwereere. Kati mu kubeera obwereere ogenda gamba naye kangende ndaba ebyobwereere, agenda bikola bulungi nnyo. Ogenda kwesanga abantu bangi kuyingira 5,000 bayingira buyingizi, ne bw'omugamba ku kyaki okuyingira kwa bwereere agamba nedde ebyeyo bibowa. Amazima bino byolaba ng'ebibowa bye biri mu Yesu ate bye bireeta obulamu. Naye they share that which they want you to listen to see, so that you go together in the destruction. Mugende muzikirire mwembi. That's why abooluganda nsaba Mukama Katonda akunyambire otunuulire kibadde emabega w'ekika kyo, otunuulire ekibadde emabega w'omulimu gwo, otunuulire ekibadde mu maka go, ekibadde mu bulamu bwo, mu makubo go, mu relationship yo, ekibadde emabega wo. Ojja kwekanga aga Katonda emabega waakyo wajjuddeyo obulimba, wajjuddeyo obusungu, wajjuddeyo obutasonyiwa, wajjuddeyo obutagumiikiriza, wajjuddeyo okwefuula, wajjuddeyo obunnanfuusi, wajjuddeyo obutamiivu, wajjuddeyo okweraguza, wajjuddeyo obulogo, wajjuddeyo obutaagaliza, wajjuddeyo emyoyo egyo. Kankubuulire oba oyagala oba toyagala, that's why you are crying. That's why things are not moving. Lwaki? Nti omutima gwo is not yet clean. Moyo wa Katonda atula mu mutima ogutali muko. Moyo wa Katonda atula mu mutima ogutali mu magwa. That's why 2 Chronicles 28 olunyirwa mwenda agamba Katonda akebera mitima. Abooluganda ne Zabuli 7 olunyirwa mwenda lugamba Katonda akebera mutima n'ebirowoozo. Oyinza okuba ng'ekintu tonnaba kukikola naye ebirowoozo byo evil thoughts are so bad in your life. Buli kadde gw'obeera olowooza bibi, buli kadde obeera olowooza ebyo ebikyamu. So ebirowoozo byo bye bireetera ebikolwa by'okola. Whichever action a man does comes from the heart, and the heart is the spirit. The heart is the man himself. So when the man is corrupted, when the man is defiled, when the man is broken, eventually even nikyogenda okukola kigenda okubeera broken, kigenda okubeera corrupted, kigenda okubeera insultive, kigenda okubeera kikyamu, kijja kukaabya amaziga kubanga kyennyini kyokola kikyamu. Abooluganda, the word of God is a standard for every life. The word of God is a canon. The word of God is life. But when your body, your life lives a carnal life, when your life lives a myopic life, obulamu bugenda kubeera mu maziga, obulamu bugenda kubonaabona. Abooluganda, the power of sharing. That's why obudde obusinga nkugamba tovanga mu nsi nga tokoze emirimu gya Katonda. Bw'oba okimanyi bulungi era ng'okkiriza bulungi wadde oli musamize ng'owulira enjiri eno nti Katonda ye yakutonda, aga Katonda ayagala bakola bibye. Yajjirira ggwe omwonoonyi weebale kusamira naye akadde k'okusamira kaweddewo. God's time is the best. Abooluganda, we are in the scatological days. Tuli mu biseera bya luvannyuma, tuli mu biseera bya nkomerero. That's why Jesus came preaching 2,000 years ago, even right now. Weenenye buli omuntu eyeenenya. Abooluganda asonyiibwa. Buli omuntu asaba okusaasirwa asonyiibwa. Abooluganda, buli lw'osonyiibwa owonyezebwa. There is no healing that can come to one's life unless one asks for forgiveness and repents. Ojja kusoma Zabuli essula ya 28 olunyirwa 13 nti buli asaba, buli eyeenenya asonyiibwa ate afuna okusaasirwa. Abooluganda, whenever you confess, whenever you repent of any wrongdoing, brothers and sisters, God forgives you, and that's when your eyes spiritually open. Amatugo, amasogo, amagulugo, omutima gwo, obwongo bwo byonna bigenda kusumuluka ng'omaze okusonyiibwa. Forgiveness brings healing. That's why nobody has a right to kill, to condemn, or even to move in the things of the past. Nobody has a right not to forgive. Nobody has a right not to do God's work. Nobody has a right to be angry to another. Nobody has a right
to bewitch another. Nobody has a right to do that which is not of God. Buli lwotambulira mu byonna ebyayita kyovola Bayibuli egamba weerabire byonna ebyayita laba ntonda weebijja. Isaiah 3:17-18. Weerabire byonna ebyayita laba ntonda webipya. Ebyemabega byonna byerabire. Abooluganda, when you are moving to a higher level, kitegeeza olina gye wali toyagala kuddayo wabi. Olina wooli. Kati olina wooli is what focuses on your future. Please, victory is in the future. Bosoma Haggai esura ya 2 olunyiri lwa 7. I believe leka nsome ennyiriri ezo. Olunyiriri lwa 7, Haggai chapter 2. Abalina Bible, you can open with me. Haggai chapter 2. What is that verse? Let me get to that verse. Njagala nsoma olunyiriri olwo nga bwe luli. Haggai chapter 2 genda ku lunyiriri lwa 7 n'olw'omunaana. Lujja kugamba lutya nti ekitiibwa ky'ennyumba empya kigenda kubeera ky'amaanyi nnyo okusinga ekitiibwa ky'ennyumba enkadde. Yes, ennyiriri ezo bwe zigamba. So what does that mean? Nti ebintu ebisinga tugenda bisanga mu maaso, tetugenda kubisanga mabega. Abooluganda, Mukama Katonda atwagala nnyo nga tutambulira mu bya mu maaso, si bya mabega. Actually olunyiriri luno ojja kwongererawo ddala olunyiriri olw'omwenda nti byonna bye tulina eby'obugagga n'obugagga bya Katonda era therefore biteekeddwa okudda ku ye. The glory of the present house will be greater than the glory of the former house, says the Lord Almighty, and thus he will grant you peace. Awo Katonda watuweera abooluganda emirembe n'eddembe. Buli kyogabana ne munno kyofuna. Bw'oba ogabana ssanyu, abooluganda ojja kufuna essanyu. Bw'oba ogabana emirembe ojja kufuna mirembe. Bw'oba ogabana kwagala ogenda kufuna kwagala. Bw'oba ogabana bya bugagga ogenda kufuna bya bugagga. Abooluganda, let me tell you one of the passwords to victory. Ofunanga yakadde n'ogabana ekintu ne Katonda. N'ogabana ekintu ne Katonda nkiddamu, obulamu bwo kye bubadde butuulako. Share with God. Give to God something that your life has been depending on. When you are giving, in other words, to God, give the best. Don't give to man. Bw'obango omanye ebintu nabyo bitawaanya nti bw'oba owa omuntu kituufu ekya Katonda bakiwa muntu, naye bw'oba owa omuntu laba omuntu mu kifaananyi kya Katonda. Bw'olaba omuntu mu kifaananyi ky'omuntu, eyo y'ensobi yeekolebwa, kye kireeta amaziga. Omuntu bw'omulaba mu kifaananyi kya Katonda ogenda kufuna essanyu, kubanga omuntu yeefuula, omuntu akyuka. Nali ninajjo gye ntambulidde nga nina be ngenza okusabira walako, waliwo omwana yambuuzizza nti naye kati naawe musumba muwogo omulya? Ne ngamba omwana ono. Nambuuza ne kawa omulya? Ne ngamba omwana ono. Bannange n'akawunga ne mukene mbirya mbyagala. Julius talina kyalina. Julius is a normal man like you. Julius is an understanding person like you. Naye enjawulo eri emu. Waliwo omuntu gw'agondera, oyo yayitibwa Katonda. Katonda akozesa human channels. Katonda akozesa natural channels. Katonda uses channels to deliver his power to his people at a given period of time. That's why mu buli kaseera Katonda asitula bannabbi be. Era yakyogera mu Enjiri ya Luka esura ya 1 olunyiriri lwa 15. Let's get there. Enjiri ya Luka, the Gospel of Luke, chapter 4. Let's get there briefly. Agamba atya, yakyogera nti mu biseera eby'envanyuma omwoyo gwe ajja gufuka eri abaana b'abantu. Akyogera nnyo ekyawandiikibwa gyekiri. You get to chapter 4 verse 18. What does it say? The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to release the oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Era ojja kusoma mu kitabu kya Nabbi Joel esura ya 2
Olunywa 28 kijja kugamba kyekimu mu biseera by'envanyuma Katonda agenda kufuka omwoyo we eri buli kitonde ekirina omubiri. What? That buli kitonde ekirina omubiri, buli mwana w'omuntu agenda kufukibwako omwoyo ono. Abantu bagenda kulagula, abantu bagenda kulaba ebirooto ebirungi, abantu bagenda kuvunula ebirooto, abantu bagenda n'okubeera n'okwolesebwa okwenjawulo kubanga Katonda atudde ku bo. Ojja kusoma Joel chapter 2 verse 28. What does it say? Abalina Bible musomeyo. I will pour out my spirit on all people. Other Bibles say on all flesh. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your younger men will receive visions. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days. I will show wonders in the heavens and on earth, blood and fire and billows of smoke. You see? Lwasatu mubiri ulira obuwomu bwalo buli wano. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Can you imagine? For on Mount Zion and in Jerusalem there will be deliverance, as the Lord has said. So mu biseera eby'envanyuma Katonda omwoyo we amufuka ku bitonde ebirina omubiri, amufuka ku bantu. Ogenda kulira na kusina abantu nga batawanyizibwa ekintu ekyo nti abuli woyita ogenda kulira omusumba nti ono alagula, ono agaba obunabbi. Bannanga ani atagaba bunabbi? Nedda, bambi abamu bakikwata bubi. Mu ndagaano enkadde in the Old Testament, mwoyo wa Katonda yajjanga on special people. The Spirit of God would land on special people to prophesy. That's why yajjanga kubasajjanga Moses, Elijah, Isaiah, Jeremiah, Amos, Joel. Yalondanga mu abantu. That's why bambi n'abaana ba Isirayiri nalimba n'ennyanyo lwaki bajeemeranga nnyo Katonda. Naye Mukama yatuuka n'ampa ekisa n'entegeera lwaki baali bajeema. Tebaalina mwoyo wa Katonda. Abooluganda naawe kikwate nga bwe nakitegeera. Abaana ba Isirayiri bakolanga ebikyamu mu maaso ga Katonda kubanga bambi baali tebalina mwoyo wa Katonda. That's why they were getting lost. Mwoyo wa Katonda yajjanga on special people in the Old Testament. So that's why abaana ba Isirayiri Katonda yamalanga okubajja wano, agenda kubasanga nga bakoze ekibumbe kyennyana nga basinze ekyo. Agenda kubajja wano abajja mu bulumi, agenda basanga ate nga beemulugunya. Nengamba no, abaana lwaki batawanyanga nnyo bwe bati Katonda waabwe bambi mubasaasire. You are the new Israel. Abaana abo Abayisirayiri mu biseera ebyo baali tebalina mwoyo wa Katonda. The Spirit of God would land on very few people, special people, the anointed. Ne mu biseera eby'envanyuma with the coming of Christ Jesus, buli muntu alina Katonda, buli muntu eyatondebwa Katonda alina omwoyo wa Katonda. Therefore, he is a very good candidate to prophesy. So the power of prophecy is mu buli kitonde Katonda kyawadde omubiri ng'omuntu. That's why Yesu gwe tukkiriza is a king, is a prophet, and is a teacher. But that power of prophecy rests on all those who believe in Christ. So mu biseera eby'envanyuma, that's why he pours out his spirit on all human flesh. Okujjako buli omu waliwo oli yeetya bwetya n'agamba nedda kati kino nakitegeera ntya. You must seek the spirit first. That's why the Bible says, seek first the kingdom and the rest shall follow. You must seek first the Spirit of God and then the rest shall follow in line, brothers and sisters. So when you share that which is positive, you get what is positive. When you share that which is negative, you get that which is negative. Abooluganda, waliwo emirandira egimu egiremedde mu bika byammwe, egiremedde mu maka gammwe, egiremedde mu bulamu bwammwe. Kubanga mwakoleramu ebikyamu, mwagabayo kikyamu. Gundi watwala akadde myaka 2, 3, 4, 10 ng'ologa munno. Munno oyagala afe era abamu baafa. Abamu basharinga the consequences of sin. You shared death. You shared murder. You shared poison. You killed someone. Brothers and sisters, don't take that light. Yesu bw'abanga yajjawo ekikolimo, oteekeddwa okusaba Katonda n'akuggyirawo ekyo. Ate oteekeddwa okukola ebikolwa ebirungi ebisanyusa Katonda okukuddiza ekifaananyi ekyo. And it is one thing, repent
osabe ekisonyiwo Katonda ajja kusonyiwa. That's why agamba mu njiri ya Mark sura ya 11 onywa 25 bw'oba olina ky'ogenda okukola please sabe ekisonyiwo. It talks about forgiveness. You will be forgiven indeed. Buli lw'osonyiyibwa it means you are delivered. Buli lw'osonyiyibwa it means you are healed. Buli lw'osonyiyibwa it means you are blessed. Abantu abasinga bakoze ebintu ebikyamu bingi abooluganda. Munno omukoze bubi wamwogerera amakage n'ogatta wamugeyengula amakage n'ogalemesa naye kati nawe mu bufumbo bw'olimu tolina mirembe ate weebuuza Mukama atusaasire ebintu bino tubitegeere. Mukama nze amaka lwaki gantawaanya Mukama nze lwaki omwami antawaanya naye ng'amazima omwami gw'olina wabba mubbe wa making sure nti oli afudde wa making sure oli asigale yabonaabone gw'ogenda ofune essanyu n'omwami oyo aga Katonda. You can never say blessing in that. You cannot. These are the curses that are following. I'm not saying that you should leave the man or you should leave the wife. No. Saba Katonda akusonyiwe. Saba Katonda akusaasire. Ate otegeera otya nti Katonda akusonyiye. Otegeera otya nti Katonda akuwadde omukisa. Otegeera otya nti Katonda akuwonyezza. Abooluganda, this is not about the circumstances. It is about the attitude. Omuntu asooka kuwonyezebwa mu ndowooza, mu attitude. Ebikolwa ebiri ebweru biyinza okuba nga bisuggestinga ekintu ekibi naye Katonda ng'asuggestinga kirungi eri obulamu bwo. The attitude must start confessing that from now henceforth I'm blessed, I'm favored, I'm honored. Begin confessing a blessing. Begin confessing healing. Begin confessing deliverance. Begin confessing wealth. Begin confessing prosperity. Begin confessing peace, joy, love, forgiveness, patience. Begin confessing mercifulness, kindness, meekness. Begin confessing unity. You begin to confess. Abooluganda otegeererawo nti Katonda akumaliriza. Begin confessing that which is positive. Sharing the power. Ekibuuzo kyange kiddayo kibuuze munnaakuliranye omugambe neighbor. Which power do you share with your neighbor? Mubuuze mugambo oyo akuli okumpi maanyi ki g'ogabana ne mukwano gwo. Buuzo oyo akuliranye neighbor. Which power do you share with your neighbor? Akugambye maanyi ki? Kati mugambe bw'oba ogabana kibi ojja kufuna kibi. Kimugambe. Mugambe bw'oba ogabana kirungi ojja kufuna kirungi. Bw'oba ogabana lugambo, mugambe bw'oba ogabana kugeya, bw'oba ogabana bulimba, bw'oba ogabana maziga, bw'oba ogabana kulemererwa, naawe bw'ogenda okufuna. Abooluganda, where your faith stops is what you reap. Okukkiriza kwe kukoma ky'ofuna. When you share a blessing, abooluganda, you harvest a blessing. Ojja kulaba abaana obudde obusinga ku church eyo tulinayo program we tugabira engoye, tugabira engatto, tugabira emmere, tugabira ebintu, fees, school fees, bitabo bya kusomesa. Nebaza nnyo Mukama ku lw'abaana bateese ku Fem International Church. Sincerely speaking, bwe biba bitabo babireetera ddala mu bungi, kalamu bazireetera ddala mu bungi, ebintu ngoye bikinsimbi, buli kimu. Katonda yeebala abawadde omujjuzo gw'ebintu bino yeebale. Ate nsaba buli omu akikola Mukama Katonda akikuwerengamu omukisa. Because God has given people power to multiply. Akuwe akabonero akakubisaamu ebyo byonna by'okola mu nnyumba ye ku lwa Yesu. Bannange mwebale. Mukama abawa omukisa. Naye na kino mbadde njagala kukyogera mu linnya lya Yesu. Buli lw'oba ogaba olugoye, gabira ddala olugoye olusinga obulungi. Togaba bino edda nga tukyali mu Bukatoliki eyo nakirabanga nnyo bwe twatuukanga mukadde ak'ekisiibwa ak'okugaba. Nalabanga nnyo jjajja ewaffe ewaaliyo omukadde nga tumuyita jjajja. Yagambanga baana bange mugenda ku kereziya, mujje mutwale gomese ene yaliibwako emmese eri etalina mapeesa na mudalizo. Now my question is, owadde ekisinga obulungi era bagendanga okulaba bambi jjajja ono buli kaseera amazima ye jjajja abeera akaaba ekintu kinsimbye wano, abafu basuze bantuga, baana bange nze njaako okulya nga sikalaba, naye ate ono okalaba otya gw'ogaba bibi.
era oteekeddwa okufuna ebibi. So actually omukyalo oyo bamuyita Kevin mukama asaasire kati yafa ne yafa ng'alina n'ebikumu nviiri. Buli we yatuulanga kyewasookanga okulaba ku Kevin ebiku ebimuvaamu, enkukunye ezimuvaamu, envunza, my goodness, ebisinga obubi wasinganga okumulaba. Ne bambi bye yakolanga mu nnyumba ya Mukama byebyo. Bana bange mugenda ku kereziya eyo, leero nga siina kiweebwayo, mugende mugyeyo kali akakajjo akatono, twabuyitanga kawolo. Kawolo obukajjo bwa kawolo bwaye gwe kwata olugalo lw'olwantu awuliriza enjiri eno. Olaba olugalo lw'olwo lwenkana na buli obukajjo bwo twayitanga kawolo bwayenkana ngaawo. Kawolo obukajjo obwo erinnyerera bayitanga kamuli, bulinga lumuli. Obukajjo bwabiranga butono nnyo, naye ate ssebe eri waggulu awasemba nga yambuke wa Segawa, mwame bamuyitanga Segawa neighbor we, ng'alina bino ebikajjo ebya goowa ebirina omunwa omunene, ebikajjo ebirungi. Ne tumugamba ijjajja ebikajjo biri ebirungi lwaki si bye tututte? Nedda mutwale buno obutono, era bwe twamutwalanga baabugulanga nnusu emu mu kereziya. N'olwavangayo ng'agamba nedda bannange enkukunyi zinnemeddeko kati bwe bitalemere ku ggwe binaalemera kwani? Bw'ogaba ekibi kyentegeeza ofuna kibi. Abooluganda ne bw'obanga ogenze mu kkanisa yonna gy'osabiramu, abooluganda fubanga nnyo okulaba Katonda omuwadde ekisinga obulungi. That's why Mwoyo yatubikkulira gave us the revelation at Fame Development Church, Fame Development Partners. Ne tuteekawo Fame Development Partners that enjiri ya bw'osoma ebyawandiikibwa essuula esooka olunyiri lwa 5 mu bbaluwa y'Abafiripi lugamba partner always with your God. In other words, kolanga emirimu gya Mukama Katonda wo. So okupartneringa ne Katonda kyabwa Katonda. That's why mwoyambikulira okuteekawo Fame Development Partners. Nti Fame Development Partners buli mwezi omuntu ajjukizibwenga okusharinga ekisinga obulungi ne Katonda we. Abooluganda tosharinganga kibi. Leka tuddeyo mu byawandiikibwa. Genesis olubereberye sura ya 22 olunyiri olusooka n'olwokubiri. Mukama Katonda yagamba Abraham, waayo omwana wo yekka, the only son. Katonda yali ayagala Abraham agabane naye ku ekyo kyawulira kyasinga okwagala. Actually, Isaac was a son of Abraham. Obulamu bwa Isaac bwali budipendingira ku mwana ono ng'amwagala nnyo. Naye ate okwagala omwana ono tekwenkana kwa Katonda. Abooluganda Katonda bw'aba akuwadde ebintu ebiringa nti obyagala nnyo otya, kkiriza ganda lekayo. Ekyo kyennyini kyakuwadde ky'olinga olaba nti kyekisinga kyagenda okukemerako. Kyennyini kyagenda okukemerako, kyagenda okusaba. Akuwadde obukadde 10, alyoka akugamba obukadde buno obulaba butwalire musumba agule ettaka lya church. Awo abantu abasinga we bagwira awo bw'aba afuna omutwalo gwa ssente gumu kimwanguyira nnyo okuggyako ekimu eky'ekkumi ekya Mukama nusu 10. Kyanguwa mitwalo 2, mitwalo 2 njaggiwaayo. Naye bw'afuna obukadde 10 omuntu omwagamba nedda, obukadde 10 Katonda akikubye kiwedde, sidda mu kkanisa, bumala kugwako noddamu n'omulaba. Naye ate si buli omu, kubanga nze at Fame International Church era wendabidde abaana Mukama Katonda bakozeseza mu ngeri y'enjawulo extraordinary way. Nakwata obukadde 10 n'abuteeka ku church, nakwata obukadde 5 n'abuteeka ku church, nakwata obukadde 2 n'abuteeka ku church. Kwekyo ne kati weebuuza omuntu wateekeddwa obukadde 10 ku church Katonda amuwadde bumeka? Actually wendabidde baanammwe Mukama Katonda bakozeseza ekintu ekyenjawulo ekyo. Nsaba amaziga gammwe galemenga kujja, mubeerenga n'amaziga ag'essanyu mu linnya erya Yesu. Nsaba Mukama Katonda bankolerenga obulungi obuteegaanika. Omuntu n'agamba nedda, zino miliyoni 3 nze nzitwala ku church, leka zikole ebintu bya Mukama. Zino abooluganda miliyoni 2, buli kadde n'awulira nti alina okuwa Katonda, alina omuliro ogwo ogugabira Katonda. Nfunye akakadde k'essente kakano kagende wa Mukama, ate n'akyesigaliza ne kibeera kike. Naye nange munansonyiwa nkozeemu olugambo na luno lugambo. Naye oli akyekolera ne lwakuba nze olugambo lwange lulina obuyinza n'amaanyi lwaki nkyogera. Naye oli n'agamba nedda, nze gino emitwalo 10 gigende gikole bya Mukama, emitwalo 5 gigende gikole bya Mukama, n'agiwaayo ng'ensigo.
n'agiwayo ng'ekiweebwayo ekimu eky'ekkumi. Abooluganda Katonda tasobola kukuleka oba oyagala oba toyagala. Let me tell you, God's power rests on such obedience. Obedience means doing. Mukama yeebale abaana bakoze ebintu ku church. Oli n'akwata obutebe 10 n'abugula n'abuleeta ku church. Sincerely. Now what kind of blessing should I pray for this kind of person? N'akwata obutebe 5 n'abuleeta ku church. N'akwata obutebe 4. N'akwata obutebe 3. N'akwata t-shirts 2. N'akwata leero njogere n'akwata kamera n'agireeta ku church. N'akwata TV n'agireeta ku church. N'akwata tent n'agireeta ku church. N'akwata rent n'aleeta ku church n'asasula. My God, which kind of prayer should I pray for such a person? Gwe manya kimu, buli kyokola ne kisanyusa omuweereza wa Katonda. Only that smile, only that joy and peace, only that relief removes your relief. That's why nsaba nnyo Mukama Katonda olekerenga okugabana mu byolabanga ebizibu. Ekintu ekijjanga kiringa ekikulemesa. Ekintu ekijjanga kiringa ekiriko omukka. Ekintu ekijjanga kiringa ekikutawaanya. Abooluganda leka kukitunuuliranga. The devil can bring it just to distract you. Nina akafaananyi kentera okulaba abaana bange mmwe nga muteeka mu masimu gammwe. Kalimu omusumba ng'akola counseling naye ng'afumitiddwa amaggwa mangi, amaggwa agamuliko tegabalika. Akafaananyi ako mukalina abasinga. Amaggwa mangi agamufumita naye omuntu gwa counseling alina eriggwa limu. Kati oli alina eriggwa limu yajja n'agamba nange musumba nfa, musumba nze nsaalidde nakulya, musumba abaana bange tebannabagenda ku ssomero. Eriggwa liri naye agali mu musumba tobala. Ne bw'ogamba ogamusikamu gonna ogenda ogamulamu ng'omusumba yafudde dda. Naye omusumba atudde mu ntebe akansolinga munne. What do I want to say? Abooluganda bw'oba oweereza Katonda ebikutomera bingi. Kyova olaba nsaba nnyo Mukama Katonda buli akola ebintu bya Mukama, oba mu maka go oyagala nnyo Mukama, oba mu mirimo gyo wonna oyagala nnyo Mukama, toteekanga sitaani mu bintu byo. Ekituyamba okuweereza Mukama Katonda amaggwa ne bagajja ne gafumita gejja mugoka. Ekituyamba kiri kimu. I don't have any contact point with Satan. Nchiddamu. I don't have any contact point with the devil. My duty is one, to command the devil to disappear. That's my duty. And that's my role. Nze kyemmanyi Katonda ekyo kiyamba. Nkiddiramu gwe atakiwulidde. Katonda yampa ekisa ekiragira omulabe ave mu makubo go era ateekeddwa okuvaawo kubanga buli kyataasimba mu ggwe alikisimbula. Kati buli lwendagira omulabe ave mu makubo go, gwe gwendagidde ave mu makubo go, gwe n'otamuta okugenda. Omanyi abaana abo balina omuzoogo. Bw'oba olagira kino kite abeera agamba nedda, ate kano nga nkyakagala, kano nga nkyayagala okulimba, nkyayagala nkuuleyo n'eggundi, nkyayagala n'eggundi mulimbe, nkyayagala n'eggundi mugeye, nkyayagala n'eggundi muloge, yampisa bubi. Kati olaba, we pray in contradiction. Nsaba Mukama Katonda akute naawe ote, ate gw'ogamba Katonda bakukata, ate seba oleekaanira waggulu osaba nnyo. Please, the prayer is very effective. Ojja kusoma Yakobo essula ya 5:16. The prayer is very effective. When I release fire, you also release fire upon your situation. That's why buli lwoba ogenda okusaba beera n'ensonga z'oteeseewo okusabira. Have belief first, have faith first, then go pray. So bw'oba osaba essaala Katonda agenda kuta buli ekibadde kikutta. Abooluganda nkiddamu, teri muntu agenda kujja mu maaso gange nzeeyo mu kubikulira kwe nafuna mu kusooka nga sinaba kutandika kubuulira njiri. Katonda yaŋŋamba Julius buli anajjanga mu maaso go nja mufuulanga mpagi, na buli muliro gwonna ogunajjanga mu maaso go, omuntu gwanaleetanga mu maaso go nja guzikizanga. Ekyo nakiwulira bulungi. Gwe buli lwojja mu maaso gange manya buli omuliro gwozze nagwo oba gwagala oba tegwagala guteekeddwa okuzikira. Kyeweetaaga kiri kimu. Have faith that God removes this. Have faith. Believe. Tosagaasagana. Togenda kirala. Totunuulira kirala. Tofaayo nti oba muliraanwa ndaba oba nze n'emikwano gindaba. Abooluganda obulokozi bubwo wekka.
Abooluganda okusumulula kukweweka buli omu asumulula lwe. Wali okyegendereza nti oyinza okujja n'abantu ku kyaki ate ne bakusasulira transport ne weebuuza gwe tosobola basasulira. Ekizibu kiri luddawa? Buli omu alina ekikye kyentegeeza. Naawe beera mukutu oguyamba banno. Naye byonna ebyo bibaawo ng'ekibuuzo kiri kimu. Kiki ky'ogabana ne banno? Njagala nkutegeeza abooluganda. Olwaleero ddayo kumulandira. Look at the source of whichever is negative and positive in your life. When you share the negative, you receive the negative. When you share the positive, you receive the positive. That's why nkugamba nnyo okutandika olwaleero. Buli awulira enjiri eno, nsaba Mukama Katonda akutawaanye. Ogiwulirize munno. Giwulirize ey'abantu basatu. Mukama Katonda akumpeere what is called a triple blessing. May God give you the power of sharing in the triple blessing. When you confess positive, you get positive. When you confess negative, you get negative. Abooluganda, lekeraawo okukonfessinga negative wadde kibuyaga akuuta atya, wadde amaggwa gafumita gatya. Ekyawandiikibwa kye tusinziddemu kibadde mu Baruumi 8:17 kigambye, if we are to share in his suffering, we shall share in his glory. If we share in God's glory, we must accept to share in his suffering. Abooluganda, kyobala obudde obusinga nze omuntu bwe musanga ng'avuma omusumba, nabano era abanvumanga bulijjo, musajja oyo mulogo, musajja oyo alina emisambwa, musajja oyo Illuminati, bano be bannabbi b'obulimba. Nze abantu abo bannyumira nnyo, kubanga ebintu byonna bye boogera teri kye babadde kwogera kye sinnabakuwulira ku Yesu, tekiriiyo. Ebintu bino byonna bye boogera Yesu baabimwogereza. Bw'osoma Mateyo sura ya 12, Yesu baamugamba akozesa musamba gwa Berizabulu. Ate ababyogera baali bakabona bennyini, Abafalisaayo, Abasaddukaayo, abawandiisi b'amateeka, n'abasigadde be baali babyogera. Kati ogenda kwesanga ebintu era ennaku zino abantu abamu be boogera against the anointed, byebyo byennyini ebyakolebwanga Yesu. Naye mwattu ebintu ebyo Yesu byayigiriza enjiri, n'agamba abantu mwenenye, mukyuke muve mu makubo amakyamu, mukkirize bwa Katonda, mukkirize mulokoke, mukkirize mudde eri Katonda. Abooluganda, ebyo byamuleetera okubonaabona, amazima gaamuleetera okufa, ne bamukomera ne ku musaalaba. Abooluganda ne bamuziika n'omuziika. For 3 days Jesus was in the grave. You brothers and sisters, oba enjiri eno mugitegeera, oba mugiwulira, oba mugikolako, my dear. Oba Yesu mwennyini nnyini bulamu gwe tuyita Katonda baamukola ebintu ebyo, ate gwe amukkiriza, ate gwe amugoberera, ate gwe amuweereza. Sisobola kukkiriza nti ewange esobola okulya ebinyeebwa abaana bange ne batalya binyeebwa. Sisobola kugamba nti ewange ndya ennyama y'abafu nti abaana bange supu tebaamuwuuse. Bw'obanga oyo gw'okkirizaamu yayita mu kubonaabonyezebwa, mu kusekererwa, naye enjiri gye yabuulira ne bagikkiriza, abooluganda naawe ikkiriza nti by'oyitamu is just a channel process. Eryo kkubo erikutwala mu buwanguzi bwo. Ekyo ky'olaba as a challenge tomorrow is what God is giving you as a testimony. Kubamu akafaananyi, singa Yesu yali tayise mu bintu bino byonna, gwe nange okukkiriza kwaffe kwali baddewa. Naye yagumiikiriza musajja wattu. Olwamala okumala ebintu ebyo byonna, n'alyoka n'aweebwa engula esingirira ddala engula up to now. Tusabira mu linnya lye Mukama Katonda n'awonya. Kyobola bagamba buli anaasabanga mu linnya lyange ajja kufuna. Kati ne bw'osaba Katonda, abooluganda ng'oggyemu Yesu, weegendereza oyinza obutafuna. Kubanga Yesu gwe tusabiramu lye kkubo, ge mazima, bwe bulamu. I'm talking about the Holy Word, the Holy Bible. I'm talking about, siogera ku Korani, siogera ku bitabo ebirala bye mukozesa mu masinzizo amalala. I'm reading the Word of God from the Holy Bible. The Holy Bible tells those who believe in the Word of God that Christ is the way, the truth, and life. So when you ask anything from God, you must pass through the Father. I mean the Son. You must pass through the Son. You should not pass through the saints. You don't need to pass through other people. Simanyi batuukirivu, simanyi twala tugende, simanyi bano baafu. Yesu Katonda atukkiriza kimu nti bw'oba omusaba yita mu mwana we.
tosobola kuyita mu mwana we unless you have the spirit of father. Kati omwoyo wa Katonda yatusobozesa okuyita mu mwana. Kati omwana ono yalina byonna. Kyova olaba agamba mu Bayibuli nti ebyo byonna ebya kitaawe bibye, ate abiwaabo abamukkiriza. Blessed be thy name. Buli akkiriza yafuna. This is not a Quran. This is a Holy Bible. And this is what the Holy Bible says. To us, Jesus Christ is God. And is the Son of God. And is the power of God. And is the wisdom of God. So when you share the best, you give the best. You get the best. When you share the negative, you get the negative. Abaluganda. Mukama Katonda akilensinga omutima gwo. Abadde akyalinamu obumulumulu. Abadde akyalinamu ebirowoozo ebibi. Mukama Katonda akuggirawo amaanyi ag'ekika ekyo. Okikwata okuva olwaleero. Gwe musajja gwe ataliraanika ku lw'olugambo lwo ani yakuloga? You foolish Galatian. Who bewitched you? Ebintu bino byatawula nnyo Pawulo ng'abuulira enjiri eri Abagalatiya. Ojja kusoma essuula ya 3. Yabagamba bantu mmwe bembulira enjiri ey'obulokozi ne baddamu ne babalimba ne muva ku Katonda ani yabaloga? Nange I'm asking the same question. Musajja gwe, mukazi gwe, abantu abakulirana buli kaseera n'obayita ababi, n'obayita abakyamu, n'obayita abataagaliza, n'obayita abalogo, n'obayita abalimba, n'obayita abatemu, gwe ani yakuloga? Mbuuza ani yakuloga? Ensa gyeddemu wonna wooli. Buuza neighbor ani yakuloga? Ojja kwesanga nga weeroga wekka. Abooluganda, munno bw'omukolera ekirungi odde eri n'omwogerako, odde eri ne weewaana, odde eri n'omwanja mu bantu, odde eri n'omwogerako ebikyamu, gw'omulaga ekkubo erimutwala mu buwanguzi, ate mwennyini gw'omulaga ekkubo erimusuula. By negativity. Please, Mukama Katonda akunsobozese nti omuntu bw'oba omulaze ekirungi mulage ekirungi, ate nawe weeyise ekirungi. Let your life be a living testimony. Abooluganda weewalenga nnyo okugenda nga weeyogerako, nze bannange mundeke, nze ndi mulokole nalokoka, nze bannange mundeke, temunzannyisa ndi mulokole, kati gwe manyi okyali musamize, manyi okyali bubi. Obulokole is action. Obulokole is acting on the word. Your life must transform people. Your life must transform those who see you. Your life must be a magnet to those who have been lost. Actually, bateekeddwa okuwulira emirembe nga bali mu ggwe. Ne buli abantu gye bakoma okubeera nga bajja ku ggwe, nga bwe bajja ku ggwe bawulira muliro, gye bajja ku ggwe bakwekengera. Ate nze kankubulira abooluganda, ggwe weesiimye, oyogerako banno, obavumaganya, obalesekerera, obakolako olugambo, abamu mwesiimye, temumanyanga be baboogerako. Temumanyanga be baboogerako. Olunaku lwe mulitegeera be baboogerako mugenda kwetuga abamu. Mugenda kukyawa ensi eno. Mugenda kwewa obutwa, ate obutwa obwo nsaba Mukama Katonda bw'oli bwewa buleme okukutta. Obeererewo ddala. Nze nsaba kimu, Mukama Katonda akufuula obujulizi. Osabanga nnyo bw'obudde emabega n'odda ku munno. Sikekana akadde aka COVID abantu balina obuseera bingi ebyokukola olugambo, ebyokugeyengula, ebyokwogerera bannaabwe, ebyokulemesa bannaabwe. Sikekaseera kano ogenze wa munno omulemeseza omulimo gwe olyoka ogukole, omulemeseza obufumbo bw'olyoka obugendemu, omulemeseza obugagga bwe gw'olyoka obutwale. Gw'oli mwana oyagala kutta maama, oyagala kutta kitaawo, otwale obugagga. Aga Katonda omala biseera, ensi tekungulwa. Ekyo kyokola ogenda kireka. Bw'oba otisa kitala bajja kutisa kitala, and God's wrath will rest on you. Nzakutegeeza mu linnya erya Yesu. This is God's word. Ayagala okufuna essanyu muliyo, kola bukozi kye kigamba. Atayagala ssanyu bijja kunyiga, bijja kufumita kye kituufu. Sabira bbaawo omukisa. Abakyala abamu bamanyi bulungi. Beekobaana. Omukyala n'ateeka omwami we ku force, nyanjula. Tukole embaga naye nga kyekimulubira kimu, afune ebbaluwa emukkiriza okutwala ebyobugagga. Olumala okukola ebyobugagga n'obugagga, awo watandika okunyenyeetira. Ayagala kimu, akoleyo ekitta bbaawe oba baawukane balyoke bagabana ebyobugagga. Obwo bubbi. That's why empeta ezimu tezikyawangaala. Empeta ezimu kyova olaba teziwangaala, because the spirit behind the matrimony is not godly. Babagatta wiiki emu, wiiki ey'okubiri nga bakubaganye.
babagatta wiiki emu nnaku 3 nga bakubaganye babagatta wiiki emu mwezi gumu mwaka gumu tebakyali wamu n'omubuuza ekizibu kyavaawa nedda empeta teyali based on God's word empeta yali based on property kyobala ebintu bakubagana amaze okulaba obugagga bonna buwedde aleese ekikaaki aleese emikwano n'abaami kyekimu agenda awasa omukazi n'amanya omukazi onoke deka tukole ebyobugagga bino byonna olunabimaliriza ndyoke mutte nteekemu abisaanidde embuzi gwe oli omukazi gw'okaddiiza teyali mwana w'abantu bw'obukaddiye nedda ye bw'aba akaddiye gwozze buto olyoka omuto owasa omulala nedda omukaddiiza beera naye mugabane ebyobugagga bw'aba yalyanga mukerera mugulire ku nkoko mugulire ku nnyama mugulire ya akantu akalungi musanyuse beera naye it is your commitment amidst challenges and thorns ye mukyalawo beera naye n'ebyo kamutte kubanga takyansaana yakusaana bamukupimako n'omusangawa ebyo byonna ogenda bikola because the devil is running your life kyovala amaka gatabuse because the principles upon which the families are being built are not godly abooluganda teriyo maka agasinzira ku kigambo kya Katonda ne gasaba tulukuka tegaliyo ekigambo kya Katonda kiri clear it is tested thousands and thousands of years ekigambo kya Katonda kiri tested and proven you can't go wrong with it but whenever you go wrong and you are reading the word of God just know you have not read the word of God. The word of God has not transformed you. And that's the purpose of the word of God. It must take you above the form. That which is transforms man, you first be formed. Osoka nobeera formed. Then after being formed, you are transformed. Remember, it is the Spirit of God that transforms you. Nogenda kwesanga abantu bali mu kutemagana. Abantu bali mu kwewa obutwa. Abantu bali mukola ebintu ebikyamu ne webuuza ekizibu kiriwo leero bw'ojja mu kaseera kano aka covid bannange covid ayanise obuziina oli wategeredde nti bbaawe abadde mubbi oli wategeredde nti mukazi we abadde mwenzi oli wategeredde nti byalina si byebibye oli wategeredde nti abaana be si babe bazaalibwa mu neighbor covid erina beyanise bannange naye go ge maka abaana be buddo balina oluyimba lwe bayimba na lwagalanga nnyo nayo sidi yange oba yalaga wasimanyi bayimbanga oluyimba olwo olwagambanga nti gaali maka baana bange gaali maka naye nga ebiri wansi w'amaka toyagala bimanya when you share pain you benefit pain. When you share negative, you benefit negative. Nsaba Mukama Katonda akumpeera ekisa. I have recorded obuntu buno buli bubiri. Enjiri eno gisindise mirundi ebiri. Bw'olaba akasooka n'akaddako wuliriza lumu ate oteereko banno. Ate nsaba Mukama Katonda akunyambire akumpeere ne data amala. Kubanga Mukama bw'abaako kyambikkulidde nkiyisaawo nga bwe kiri. Sikirekayo. Mukama yeebale bannammwe bangi abawadde data, bannammwe bangi abawadde obusobozi. Nti musobola okudownloadinga enjiri eno etwala almost esaawa namba ne mugiwuliriza. Mukama Katonda asaba akumpeerenga the power of multiplication. Abooluganda wali okyegendereza abaana abasinga asobola okuteeka 5,000 ku ssimu ye n'adownloadinga pornography, abakazi abatambadde n'adownloadinga movies abasajja abali obwereere nayeekubisa ebiseera ebifaananyi ebyateekayo n'akasukayo enjiri tayagala kuwulira. Kati these are dead people moving. Be bantu abafu abatambula. Omuntu omulamu asookera ku kya Katonda. Actually obudde obusinga nsabye Mukama akutegeeza omutima gwo gusulawa. Kiki kye guyaayaanira? Kiki kye gusookerako? Waliwo omwana omujuzi Mukama Katonda mwana gwa akumpeera omukisa erinnya kandyesigalize. Yalina 15,000 n'agamba tagenda kuzirya. Kajjeko 2,000 agule data awulirize enjiri yonna jazze tawuliriza okumala ennaku 3. Ezo 3,000 ezasigalawo nazikwata naziwaayo ng'ekiweebwayo kye. Naye you know what? After 3 days 3,000 after 3 days omukyala y'omu yasindika ku ssimu yange emitwalo 10 n'angamba musumba kino kimu kya 10. Waliwo omwami nali muwoza sente zange naye mwattu bwe nawaayo n'ensigalirawo yampeereza akakadde k'essente n'engamba my God era wenjogerera yatandiseewo omulimo. Can you imagine?
Yes, wadde atandisiza emitwalo 8 era kale Mukama yeebale. Ate gwe amaze emyaka 7 nga takola kati atandiseewo omulimo n'oteebaza Mukama. Eyali alina 15,000 kali n'asobola n'okusindika emitwalo 10 kati lwaki sigambe enkya n'asindika emitwalo 2. Ogwo Mukama akuggyeewo omukono era mwana gwe nkusabira mu linnya erya Yesu toddanga mabega mu ebyo by'okoze. Katonda oyo gwe walaba nawe osobola okubeera self-emptied ne wejjawo byonna by'olina ku lwa Katonda ate n'akulaga nti amazima ye Katonda atalemererwa. Nsaba ogende mu maaso n'omutima ogwo ojja kulaba Mukama Katonda by'akolera. My God is a God of multiplication abooluganda. My God is a God of addition. Ewaffe subtractions teziriiyo nedda. Katonda agattako bugasi. Nebwe buli lwoba olaba ng'olina embeera gy'osabira ng'olaba eringa etakyuka ng'olaba eringa etavaawo. Mind of what you share with your friends. Mind ennimi ezikutambulirako. Abooluganda abantu abamu kankubuulire gwe muntu gwe ampuliriza mukazi gwe musajja gwe. Waliwo w'oba otambula n'ogenda ewa muliraanwa wo oba ewa mukwano gwo akulengerera eri n'agamba bannanga ate n'onaze ate kimuleese oba kiki. Naye mwati olumala okukyogera ekyo ogenda kulaba weebale nga nkwaniriza bannange nga mbadde ndudde okulaba. Leero bannange eyo muli mutya enkuba etonnya n'akusanyukira azifu amazima asanyuse. Abooluganda oli yasoose kugeyengula yasoose kwenenya kati byonna bye mugenda okwogera yasibye dda. Ne lwaki amazima lwaki alina okukola ekintu ng'ekyo? Gwe buli bw'ogenda ewuwe toyogera bizimba. Gwe buli bw'ogenda ewuwe toyogera mukisa. Brothers and sisters, speak blessing, speak faith, move faith, walk faith, encourage. Banno bazeemu amaanyi, be a sign of hope. Togenda wamu n'okumubuulira korona nga bw'agenda okukutta. Togenda wamu n'okumubuulira obwavu nga bw'bugenda okukutta. Togenda wamu no, gende wamu n'omugambe Mukama yeebale. Wadde kino weekiri ne kino akirinnyeeko. Wadde otambulira mu kisikizi eky'okufa tofudde oli mulamu. Brothers and sisters, munno leka akulabe mu bulamu bwe mu maaso ge mu mirimu gye ku bizinesi yo. Abooluganda ng'otutteyo mukisa. Bye bino eby'ennaku zino gye nalina gye ntambulire ne nsanga abaami nga bali awantu nga bazannya ludo babadde baami nga 13. Bakulu balina n'envi. Saagala gamba nti envi z'abakulu nedda. Ne baami bakulu nabalabye bakulu mu myaka ate nga bali ku ludo nga bazannya nga basimbawo 2 5 3 Omu ku bo n'agamba bino Museveni byatwagaliza. Nentunuulira embuzi eyo. Museveni byakwagaliza kyotegeeza emyaka gyonna gy'omaze tokola. Museveni yakuganya okukola. Yaleese korona. Abooluganda nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya. If you have been given an enabling environment, saba Mukama Katonda abakusabira weebali. Saba Mukama abakutondera emirimu weebali. Leka kuvuma abo botasobola. Ate mwattu abaana b'ennaku zino nabo. Abantu b'ennaku zino simanyi Mukama atusaasire. Katonda ayogera mu Timoseewo essuula ya 2. Enyiri ezo gyagisoma essuula ya 2 olunyiriri olusooka. Katonda teyatuwa mwoyo wa kutya, yatuwa omwoyo w'amaanyi ow'empisa n'ow'okwagala. Ojja kusoma ennyiriri ezo essuula esooka olunyiriri lwa 4 lwa 5 lwa 6. Gendera ku nnyiriri ezo ojja kusoma ebyawandiikibwa ebyo. Naye abooluganda ogenda kulaba omwoyo w'empisa. Abantu abasinga empisa ze bagabana ne bannaabwe mpisa nvundu nnyo. Mpisa nvundu nnyo. Buli lwotawa kitiibwa oyo akusingako. Abooluganda ne Katonda tosobola muwa kitiibwa. Nze wendabira abantu nga batuula ku musajja akulembera eggwanga ddamba sigamba nti mbagamba muleme okukola bye mwagala. Naye nteekeddwa bagamba kubanga kyemukola kibi. Naddewo n'amuvuma. N'amwambaza omutwe gwe n'aguteeka ku mbizi. N'ayambaza omutwe gwe Excellency the President of the Republic. N'omutwe gwe n'aguteeka ku mbuzi. Omutwe gwe n'aguteeka ku mufu. Naawe nno ng'osaba omukisa. Alas. Ogwo omukisa Katonda tagugaba. Bayibuli egamba Abarumi 13 mugonderenga abakulembeze bammwe. If you want to change in a peaceful manner. Muleke kuvoola bantu.
muleka abantu bayisa obubi muleka ebintu bino tebiruma bo jukira balina abaana balina ebika balina abazzukulu wali okubyemu akafaananyi ng'ekintu ekyo kyennyini kyokoze omutwe gw'oli okuguteeka ku mbizzi nga bajjeewo ogugwe nga bateeseewo ogugwo abaana ne bakuleetera eggulire taatalaba omutwe gwe baguteese ku mbizzi gw'owulira otya. That means your conscience is dead. Conscience yo yafa. That's why you are failing. That's why emirimu gibuze. That's why obugagga buganyi. Because the conscience is dead. Kuba mwaka faananyi kati omwana ono kati gw'otikola ekyo alina abazzukulu omuzukulu alabye jjajjaawe nga bamuteeseeko omutwe gwa mbizzi ne bagamba omutwe bali mumusika ng'embizzi oba ng'embuzi oba gwa nkoko kati singa bateekawo gugwo. Abooluganda, this is sharing violence. If you share violence, you are getting violence in return. Muntu nakulemerako. Musajja ava ku ntebe. Sigambye nti nze ndi munda byabufuzi no. Nze obwakabaka bwempereresaamu bwa ggulu. I'm not a politician. I'm a spiritual leader. Naye nkubulira byendaba mu nsi ey'omwoyo. Kyogabana ne munno abooluganda kyokungula. The Bible says kyosiga kyokungula. Ekibuuzo kyange ekisembayo kiri kimu. Kiki kyosiga? Kiki kyosiga? Jukira bw'osindika ekibi, you are the source. Amaanyi amabi gagenda kudda ku source. You are the source. Ate bwe gadda in a powerful way nti gagenda kukuba gakusaanyeewo. That's why ekyovulaba abaana abamu bwe bagwa bagwira ddala. Naye na kino kikwati omwoyo abadde andaga ekintu kino. Awali omuntu omu agwa asulawo abantu between 7 to 9. Ekitegeeza Katonda takola nsobi. Ne bw'ogaana okukola ekyo yasitula amayinja. Ekyo ne mwebaza. That's why I'm saying gwe tofangayo okutwala akadde nti ojja kubula. Never. Bw'obula obula wekka. Don't be the source of negatives. Always be the source of positives. Be a source that encourages others. Resist negatives in your life. Abaluganda. That's why you have FEM development partners at church. FEM development partners to encouraging abantu buli mwezi okusaba Mukama Katonda abeeko kyamusobozesa okugabana n'ekkanisa ye, okugabana omwoyo wa Katonda, okubaawo kyonna kyawaayo ku lwa Katonda. Katonda tasobola kuleka kyekimu. Abooluganda, and tukikola every second Friday of every month. We meet as FEM development partners to partner with the unfailing God. Naye weebuuze gwampuliriza otwala kadde ki, otwala saddaaka ki okukola ekintu kino. Era by the way ne ku Friday okwosa enkya, I believe abaana abakola ku nsonga ezo Batedi, Eseza and the rest will be doing the same activity for God's glory. Just okukuŋŋaanya ekaadi z'abaana abo, okukuŋŋaanya ensigo z'abaana abo, okwebaza kw'abaana abo abanaaba n'okwebaza kwabwe okwenjawulo as FEM development partners, and to fulfill their commitment okuwaayo obweyamu bwabwe nti buli mwezi kampeeyi ekintu kino kiyambe emirimu gya Mukama okutambula, era kijja kubaayo okwosa enkya. Abooluganda, wulira eddembe okukwatagana n'abaana abo. This time obeereyo n'ekintu kyosharinga nga bwe watandika. Abooluganda bwoti bw'oba okola ate obeere nga weeyongera bweyongezi mu maaso. Tokkirizanga mbeera kuzimbako kayumba. Togikkiriza. Don't be so much perplexed. Toggwebwamu maanyi n'ebyo by'olaba. Toggwebwamu maanyi n'ebyo by'owulira. Toggwebwamu maanyi n'ebyo by'otalinaako buyinza. Alina amaanyi agakontrolinga ebibyo ayitibwa Katonda. Oyo gwe weetaaga. Abooluganda, kwata ensigo yo guno omwezi gwa 7. Abooluganda, 7 mu nsi ey'omwoyo is a perfect number. That is God's number, is a divine number. Era by the way, it's a good revelation. Yandaza abantu 7 9 against omuntu omu abeera abuze. Naye kati nze nsaba nnyo Mukama ono abula ono nze gwe nnoonya ono omu ono 7 9 beebale bategedde Katonda. Kati ono omu ono naye muweetaaga tateekeddwa kubula, kubanga Luka
19:10 agamba najja kunoonya n'okulokola ekyabula kati ono abadde yeemamaazi ono okubula oyo gwe njagala Mukama ampe enjiri ye naye tateekeddwa kubula buli muntu ateekeddwa okugenda ewa Katonda. So abooluganda, this is the month of July. 7 is a perfect number. Remember ku kaadi egy'okutta abooluganda naawe atanagifuna kubeerako the angelic code which is 1237. Again, there is the God of 7. There is the God of 7, the power of 7. Abooluganda, muno mutambulira mu malayika z'otamanyi muwendo ezigaba eby'obugagga n'obugagga, emirembe, okuwonyezebwa n'okusumululwa. Era mubeeramu n'essaala eyo. Mukama, kendeeza obunafu bwange, gyawo obunafu bwange, ompa amaanyi go. Empty me and you fill me with your spirit. Clean me, cleanse my heart, clean my conscience, clean my acts. Mukama, give me more of you and take more of me. Twala obunafu bwange ompa amaanyi go. Twala obwavu bwange ompa obugagga bwo. Twala okulemererwa kwange ompa obuwanguzi bwo. Twala amaziga gange ompa essanyu lyo. Twala obupangisa bwange ompa okuzimba. Twala ebirwadde byange ompa obulamu bwange. Yesaala ate mwattu eri ku kaadi zammwe ezo. Eri ku kaadi ezo. So nsaba Mukama Katonda omwesigwa akunyambire otegeere amaanyi g'ogabane banno. Ne bw'oba otambula olwaleero enjiri eno buli lw'ogiwulira, please may your comment be positive. Learn to confess positively against the word of God. Ekigambo kya Katonda kikole bulungi, kyogerere bulungi, era Mukama Katonda ajja kuyamba. Leka mmalirize n'ebikolwa by'abatume essula ya 4 olunyirwa 3:2-3:7. Kanisa eyasooka abooluganda yagabananga ebintu awamu. There was a lot of sharing in whichever they possessed. Bw'osoma ebyawandiikibwa ebijja kulaga abasajja nga Barnabas baagera ne batunda ebisaawe byabwe, batunda ennimiro zaabwe n'ebyebugagga byabwe, ne baleeta esente zonna ze bajjamu ku kanisa bakulaakulanye ekkanisa. Kanisa eyasooka. Actually bw'osoma ebikolwa by'abatume, nze ebikolwa by'abatume ebbaluwa eyo ntera nnyo okugiyita ebikolwa bya Mwoyo Omutuukirivu. Amazima yonna ejjudde ebikolwa bya Mwoyo Omutuukirivu. Abatume bano baagabananga, abayigirizwa ba Yesu baagabananga. Yesu ng'amaze okufa tannaba kubeeraga, tannaba kusindika Mwoyo wa Katonda, tannaba kujja ku Pentekote. Abantu bano baatuulanga wamu, ne bagabana wamu, ne beebuulira enjiri. They used to fellowship together as believers. Ojja kusoma ebikolwa by'abatume essula ya 2 olunyirwa 42-47. Abantu bano baagabaniranga wamu. They could fellowship on the word nga beebuulira ku Yesu, bye yakola, bye yayitamu, ne bamba. Actually ojja kulaba okutuula mu maanyi ago baatandika okusabira abantu nga bawona, because they were drinking from the same cup. They were eating the same bread. Bayogeranga ekigambo kimu, bakkaanyanga kimu, bassanga kimu, nga mu bo temulyaga eyengula, nga mu bo olugambo taliimu. Baatuulanga ku mmeeza emu nga they share all their possessions. Brothers and sisters, take time to share with God what He has given you. What you consider best for you is best for another. What you consider bad in your life is bad to another. Brothers and sisters, what do you share? Let me finish up. Share that which is best in your life. Share that which your life depends upon as a blessing. Share that which your life takes as a blessing. That's what you should share with people. Bw'oba omanyi okugeya ku bito kikola. Bw'oba omanyi okuloga ku bito kikola. Bw'oba omanyi okukema, kwesekereza, kuloguza, kutamiira, buki, kutta, kubba, kulimba, bibi, nkwegayiridde tobikola. Bw'obikola kitegeeza osika amaanyi amabi mu bulamu bwo, kubanga you are the source of this power. Kyovulaba ntera nnyo gamba tokolanga munno kibi. Naye omuntu ne bw'oli mukola ekibi nga talina nkwaso ey'ekyo ky'omukoze tekigenda mukwata. Abantu amu babaloga amalogo ne gabakwata kubanga mulina enkwaso ya sitaani. Sitaani bw'ajja mu bulamu bwo n'akukanga, n'akutiisa, n'akukola ki, ogenda kwekanga naawe mwattu bw'obanga olinamu amaanyi g'ekizikiza ng'odduse. Nze lumu nalabako enjovu edduka emisinde, ne bwe yagenda okutunuulira emabega ng'emaze okudduka olwo ng'ekooye okutunuulira emabega. Ekyali kigigoba. Yali mmese ensolima. Yali mmese. Negamba obadde nziruka nga mbadde simanyi mmese yengoba. Amazima yali mmese.
era yayimirira n'erinnya ku mmese neefu. Abooluganda nga tonna bakudduka sooka otunule emabega olabe ki ekikugoba. Akutawanya ayitibwa Sitaani. Ate Katonda akuwadde power of dominion, akuwadde amaanyi agamufuga, akuwadde amaanyi agamulinnyako. So tunula butunuze emabega ogambe onaabadde ono. Ojja kusoma Genesis essula ya 6:3. You cannot contend with the lower being. Katonda akuwadde amaanyi agalinnya ku mulabe. Abooluganda nsaba Mukama Katonda ku lw'ekigambo kino otegeere nti when you share with God, you share your bank, you share your property, you share with the giver, you share with life, you share with he who gives everything. Jukira Zaburi 2 olunyiriro olusooka lugamba ensi n'okujula kwayo byonna bya Mukama. Bw'osoma ekyamateeka 8 olunyiriro 17 ne 18 lugamba Katonda yatuwa amaanyi agagaba eby'obugagga n'obugagga. Bw'osoma Zaburi 26 olunyiriro 4 n'okweyongera wansi lugamba mujja gendanga mu maaso ga Mukama nga mukaaba nga musudde ebimu eby'ekkumi ensigo zammwe, naye mujja kujjanga n'ebisero nga bijjudde, ekitegeeza mwasiga. Naye mwattu wano wensanga abaana abazannya ludo nga balowooza nti basiga okugenda okudda ewaka ng'omukyala bambi yaguze akalo ka nnusu 3, aguzeyo mukene wa 2, ateeseemu n'omunnyo oluusi tebiriimu munnyo. Omwami seba abadde mu matatu ge ne mu ludo we olukomo n'amugamba biki bino by'ofumbye. Bambi n'amukuba empi, musajja gwe Mukama Katonda akyusa omutima gwo. N'ekikumi tokirese waka. Omukyala ayiiza mu 5 by'abadde nabyo, amanda n'ageewola, abamu bafumba mayinja na miziŋŋoonyo. Amazima amatuufu gwe oluusi obeera bweru eyo ng'olya mbuzi, ng'olya nkoko, ng'olya mbizi, omukomezawo byebejjagalo. Mukama Katonda akyusa omutima gwo otegeere nti n'ono mwana wa muntu. Bw'oba tomwagala ne bw'oba ogamba nti oyagala nnyo Katonda, weerimba. Katonda si bw'akola. God is love. Ojja kusoma the letter of 1 John chapter 4 verse 8. God is love. You are not acting in love, sincerely speaking. Kiriza mukwatanize wamu, embeera bw'ebeekalubi Katonda ajja gibayisaamu. Mwagalane. Abaana bammwe kye balaba ku mmwe abazadde kye bagenda okukola n'amaka gaabwe kye gagenda okubeera. Bwe balaba mwabeeranga mu byammwe bwe mutyo nabo bajja kweyisanga bwe balaba, kubanga n'abazadde be baabalaga. Bw'oba walaga bukyayi omwana ajja kulaga bukyayi, bw'oba walaga kwagala omwana ajja kulaga kwagala, bw'oba walaga mpisa n'omwana ajja kulaga mpisa. Abooluganda, what do you give? Nsaba Mukama Katonda akusobozese these 7 months. Omwaka nno gusembedde gugenda guggwako, naye guno omwaka Katonda kye yakutegekera. Oba Sitaani abadde akyekiikamu, oba Sitaani abadde akizannyirako, nkulayirira Katonda omwesigwa gwe nsinza omulamu, ogenda kikwata oba oyagala oba toyagala. Kye weetaaga, stay focused in the word. Lemera ku kigambo. Abooluganda ne bw'olaba muzeeyi nga bamulwanisa mu ntebe, ono asituka wano nange neesimbo. Omusajja tagenda kubanga lumu baamuyitako ng'ali mu kipipa. Baamuyitako mu kipipa. Entebe agikuuma because alina we yayita. Omuntu alina waayise okutuuka ku buwanguzi bwe afuba nnyo okukuuma ekyo kye yafuna. Tomalaga mujjawo. I believe kyenjogera buli omu akiraba. Alina we yayita. Naawe ayagala ebiwedde nti ojja kusinziira wano e Kampala, kiyinza okukubeerera ekizibu. Sikumalaamu maanyi. Ne kiyinza okukubeerera ekizibu. Omuwanguzi alina waayita. Gwayagala enjiri ey'ekiguumaaza, gwayagala enjiri ekukyamuukiriza, nkulayire ewa Julius togenda gisangayo. Mine is to deliver you. Mine is to heal you. And the joy is seeing your life glorifying God. Kyekyo obulamu kasita butandika okugulumiza Katonda. Abooluganda nze byange bijja kuba biwedde. So when the Bible informs you, let Christ transform you. Mukama Katonda omwesigwa akumpeera omukisa this very week. Obeeko ekikolwa ky'okola in partnering with your God. Mukama asaba abeeko kyakutomeza. Mukama asaba akubeeyo ekirabo kyakuwa asobole okuyamba ogabanenga ekirungi. Stop confessing negatives. Confess positives. Whichever negative you see coming in your life, take it as a positive in your life. And that tomorrow is a source of your testimony. Mukama Katonda akumpeera data. Enjiri enebeera nnene. But is geared towards your deliverance.
is geared towards your deliverance. May God deliver your heart from impurities. May God cleanse your heart from impurities. May God change your heart from every negativity. May God change your heart from every failure. May God change your heart from the cries and tears. May God change your heart from that which has been failing you. May God change your heart from that which has been setting you backward. Mukama Katonda akyusa omutima gwo, agunnyambaliza amaanyi, aguwe essala n'okukkiriza ebigutwala mu buwanguzi bw'otamanyi muwendo. Mukama Katonda omwesigwa, okuva leero waŋŋambye Julius, enjiri yange eri emu, sharing the power. Mukama, you have given me ekyawandiikibwa kiri mu Barumi 8:17. Buli ayagala okugabana mu buwanguzi bwo agabana mu kubonaabona kwo. Mukama nkusaba ekisa kyo nti okubonaabona abaana bo abamu kwe bayitamu tekuli meant to destroy them, kuli meant to preserve them, even prepare them for bigger posts, for bigger systems and wealth organizations. Mukama, biliwo okubatwala mu buwanguzi bw'omu maaso. Ne Mukama nsaba bawo omwoyo ategeera ekintu kino. Mukama omulaba alemenga batuulako, ate ekitiibwa kyo leka kirabisibwenga mulamu bw'abaana bo. Mukama gulawo emitima gyabwe, ogulewo emikono gyabwe egy'omwoyo, amaaso ag'omwoyo, amatwa ag'omwoyo, n'emyoyo gyabwe egy'emunda girabe ekigambo kino ate gikikoleko. Leka buli omu Mukama omusobozese this Friday to still partner with the unfailing God. Let the family development partner be another channel of helping your children to come closer to you. Mukama, abaana balemenga okuyisa emimwa gyabwe ebigambo eby'okulemererwa. Leka bayisengamu ebigambo eby'okutenda, ebigambo eby'okugulumiza, ebigambo eby'okusinza, ebigambo ebiwaana erinnya lyo, because mu kisa ekyo Mukama mukkira. Nsaba omukono gwo gw'amaanyi gubayambe. Buli omu awulira enjiri eno agigabaneko ne munne, agiweerezeeko munne, agyogereko ne munne, emuyambe, emuyise mu kaseera kano kubanga tewali agenda kuwulira njiri eno agenda kufa. God is the healer and God has blessed us. Baaboluganda tumwebaze. Abantu abafudde mu mawanga bangi, not because Katonda si yabatonda, ye yabatonda. Ne abooluganda obujeemu, abaana ba Isirayiri Mukama yabagamba bagende bawambe Kanani, not because Kanani tewali bantu, Kanani waliyo abantu ne kabaka yaliyo. Ne Mukama n'agamba Isirayiri mugende mutwale ekibuga ekyo kirimu amata n'omubisi gw'enjuki. The Canaanites had rebelled against God. Mukama kyova olaba ebibuga abigabula. Nsaba Mukama Katonda buli awuliriza enjiri eno, Mukama Katonda akugabanyizeeko ebibuga, eby'obugagga, eby'emirembe, eby'essanyu, eby'okwagala, eby'obugumiikiriza, eby'okusonyiwa. Mukama akugabanyizeeko ebibuga ebikuwa emirembe. Mukama akugabanyizeeko ebibuga Katonda abigabula. Abaana ba Isirayiri abaali abanafu fuge Katonda yabagabanyizaako ku kibuga, era bagenda mu Kanani ne bawamba Kanani ne bagituulamu, na guno gwaka Kanani nebeera kifo ekimanyiddwa ng'ekya Katonda, ekikulukuta omubisi, ekikulukuta amata. Aboluganda nsaba Mukama Katonda abeeko ekibuga kyakungabulira, naye tagenda kikugabula ng'ogabana bibi. Bw'oba ogaba amagezi togaba amagezi ga kifiirisa. Bw'oba owa omuntu omuwa kibi ewa Mukama onoonyeyo akapapula akakadde, onoonyeyo 1000 lwowaayo, olupya olwesigalize ewa Mukama naye waayo ekirungi. Nkugambye kyosiga kyokungula. Katonda omwesigwa, Katonda atalemererwa, asinkane emyoyo gyammwe yonna gye giri. Abadde balina ebibala ng'omulaba bye babbako, abadde balina emirimu nga mulina ababalimirira, abadde balina amaka nga mulina ebibatawaanya, abadde balina ebirwadde n'endwadde, abadde balina emyoyo emibi n'ebirooto ebibi, abadde balina emitima egyakakanyala, ababadde n'amaziga, abadde ne disappointments, abadde n'obugumba, ababadde n'okukyayibwa, abadde n'okusekererwa, abadde n'okweraliikirira, abadde n'okubuusabuusa. Ndagira buli mwoyo gwonna okuva mu bwakabaka obwa Setaani mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu, okuva mu maaso gammwe, okuva mu maka gammwe, okuva mu mirimu gyammwe, okuva mu bulamu bwammwe, okuva mu byammwe byonna. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa, buli kyataasimba mu maaso go, ndagira omuti ogwo guviirewo ddala. Mukama akuwa emirembe, akuwa ekitangaala, akuwa okulaba, ate obeeko kyokola okwatractinga omukisa guno. Mukama nsaba amaanyi gaagalamulira ku Nnamulonda y'ekisa gatuule mu maaso g'abaana abo. Buli abadde n'amaanyi ag'ekizikiza gonna, abadde balina ebirooto ebibi, abadde baloota abalogo, abadde baloota abafu, abadde baloota ente nga zibatomera, abadde baloota nga bali mu bibira, abadde baloota ebisajja ebikazi eby'emyoyo, abadde baloota nga bazaala, abadde baloota agantu agakyamu gonna ndagira mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Buli maanyi gonna ag'ekizikiza, abadde baloota nga muli bwereere, abadde baloota nga embwa zibakombako, abadde baloota agantu gonna agawuka agasaanyi misota, ndagira mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Every negative spirit,
every foolish spirit, every hidden spirit, buli manyi gonna agekisikiza agabadde mu bulamu bwo, obulumi ng'owulira obulumi mu mubiri, ndagira mu linnya erya Yesu, by the power of this prayer, let that stop immediately. Katonda omwesigwa, leka amaanyi go gayingire mu bulamu bw'abaana bo, because when Christ enters your life, every knee bows. Mukama Katonda bw'ayingira mu bulamu bwo, buli kibadde mu bulamu bwo kizikira. Mukama ndagira wabeewo ekizikira mu baana abo ku lw'ekitiibwa kyo mu linnya erya Yesu. I bless your day. May you always share the best in your life. I bless you mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu.